Alright, balamusiza ko banyabali masebo. Mwena abalangira n'ababeja basava ne banava na buli muntu yena sekino mujyo sinzo kula katambika kwetola ensiyona. Akansulenti li bulungi munange. Je barako joto sakengalo. Esawa ziri bbiri zenyine za konka ku lunaku olwalo na ku lwokutaano era kusoma ziri 14 eza konka ku mwezi ogwokusatu mwaka 2025. Onaku lwakutaano ngabe nabasuubiza nakubadde Sara nze mbona nsonyiwa nti nja kubeerayo ennaku zange sitera zimisinga lwakusatu lwakutaano n'olwesande okujja kungafunye obuzima bwange sigenda kujja neshiwaddiyo mba n'okujja kale mwe nabalamusiza akabaka tukakaswete buli bulungi mujye bali kujja mutosa kenkano nange ndi bulungi ngaye muwona bibigire bino ebindese tuwaye ebigambo ngo tulina byogera olwaliro. Alright, nga buli kinsoka kubuza ku bana Uganda besisiba nabo okwetola ensi yonna naddala abo abagenda okunoonya ensimbi etali waabwe gye baafuna obuddamu saako n'okuba nti abala baliyo kubunkenke nti atakeese oba taasula otakeese yali ku mumwa olw'okuba nti ensi ezimu tezikyaga butuuze abantu bana Uganda abeere nga bali ku bunke. Kale mulamusizaako mwena hasipeti buli bulungi baganda ffe mwona bali mu Amerika buli kibuga nesiza mulamusizaako mwe balekola mwe balikwebereramu n'abalina obuzibu ali nabakingirize musobole obuyitamu manyi si birungi nnyo mu Amerika naye kijja kutambula bulungi. Abali mu ggwanga lya Canada bulamusiza ku banyamali basibu mwena buli omu gy'osinza okukola akatambika n'oli mu ggwanga lya Canada buli kibuga nesiza muli kanswete oli bulungi mwe balekola mwe balikwebereramu nange ebigere bino ebindeesa right who I am bwenve Canada mbanjolekedde Bungereza bulamusiza ku banyamali basibu mwena abali mu ggwanga lya United Kingdom beri ya Bungereza kanswete oli bulungi mwe balekola mwe balikwebereramu mwe balikwebereramu na kwagala nsi yammwe buli kibuga nesiza muli mu Bungereza mwe balikwebereramu nserengeta ndi ku na masimazinga abulayi bulamusiza ku banyamali basibu mwena abali kusamazinga abula kanswete buli bulungi mbagala nnyo bwe balikwebera mu kwagala nsi yammwe ate mbule mutajiri ya mu lukwe era tubudde nga nabadde mbwende nali mwana wadde mu nsuubira so si kuba saawandiise nti nzija nenga badde mu nsuubira era nsi ensuubyo ng'oli kusamazinga abulayi nkulamusiza kanswete buli bulungi bwe kusamazinga abulayi mbanjolekera samazinga ejo mulamusizaako comrade mwena kusamazinga eza buli nsi muwuli nga eri ku continent ya eza mulamusizaako bwenva mu Asia mbanjolekedde samazinga wa Middle East abali Middle East mulamusiza ku comrade kanswete buli bulungi mwe balekola mwe balekwagala nsi yammwe mwe bale batajiri ya mu lukwe ebigere bino ebindeese n'okuba nti mbategeeza buli kimu ekigira mu maaso mu ggwanga ne mutasobodde kulaba ebyo mbambirina. Kale mwenna mbalamusizaako abali mu Middle East manye saa zino za kusibuluka abala muli mu mirimu abala mu nnyusa abala mugenda naye nga tewali kyakkola ensi gye tuyitako buyisi yagikowa yagiviira bemma mu Middle East mbanjolekedde semazinga Africa mbalamusizaako ba comrade mwenna buli omu gy'otuuka gy'oli era ne gyewagenda okunoonya ekigula magadidi bakukalo Africa kanswete oli bulungi we balikola balikwebereramu nange ntumbudde nga nabagambye nti ku saa 2 nja kuba ntumbudde olunaku lumanyi lwakutaano banzize nfundikira ne mu Uganda bulamusizaako banyamali basibu mwena abali mambuka masenegeta mu bukiikaddyo n'amasekate mu Buganda kanswete buli bulungi mwe balikola mwe balikwebereramu nange ndi bulungi munnange ya mbwe mbanga mfundikira mu Kampala mukono wa Kiso mwena mbagala nnyo kanswete buli bulungi n'ab'Entebbe abampuliriza essaawa zino abanaakasanga ku maloboozi abakasanga ku video n'abali kulabye mwena mbulamusiza kanswete buli bulungi mwe balikola mbalamusizaako ababoda abatakisi abali mu butale abali mu malwaliro abali mu balakisi abali mu maka gammwe abali mu bibanda bya firimu abali waka na buli omu abali mu takisi mbulamusiza kanswete buli bulungi bwe mmala babuuzaako nongenda basaba okusasanya akatambi kano. Alright, gwe comrade yali eyo tukusaba nkusaba wekikwatako oyagala enkyukakyuka nkusaba otambuza akatambi kano embulire tefa yonna lwaki embulire tefa yonna kubanga emu ebambuulirire ng'etegedde kyekigenda maaso mu Uganda olina option y'abantu 10 okuweereza abantu 10 nesharingirako 9 akamu akasigadde okate ku page yo oba account yo obwenyi bw'ekitabo si bwa jjajjaawo si bwa kojjaawo si bwa sengaawo si bwa naibu wa mukwano gwa senga wa nankani mwa gundi kwata video gitambuze gisaasaanye osobola okukozesa messenger oba WhatsApp esakasigadde okate ku account wa page yo atalina muguuka oba access abe ng'asobola okuba ng'alabira ku account yo then tuba tugende mu maaso. Bemala okusaba okusaasanya akatambi kano nkusaba ompitira Matibano wammanga nkusaba ompitira bannamawulire bonna abali mu Uganda okuli abagasakira ku TV abagasakira ku radio ba YouTubers ne ba bloggers bonna nammwe abayingira amawulire nga temuli bannamawulire kati mufuse bannamawulire nammwe mbeetaga ku video mubeesoso okuyita njala mumpitire bannanyini TV ne radio stations bonna mu Uganda mumpitire bannaddiini babeere ku video njala mumpitire omukulembeze wa Mulola Bakyagala Sentamu nabeere ku video njala mumpitire MP Omulonde Wakampe North mukulu na Lukola Elias Luyimba zabale ku video eno nsaba mumpitire yose eri kunabereko manyi mwe mu meeting
nsaba mpitire wano muwatabali omuhoozi nsaba mpitire Christopher Damulira Maria Mungu Kijambia nsaba mpitire wano James Birungi Emekatabazi Inspector of Police njala mpita abantu bekawempe bonna nga sawuddemu muntu yenna nchono bwati mumpita abantu bekawempe North mwenda abalonzi babereka video kano bwe mala okubasaba abantu bano bampitira then tuba tugenda buterevu ku live njala mumpitira abasajja ba NRM mulaba wagira NRM be ku video yalero mukibereko ejjaba nyumira munamufunye ku magezi lwe mala kwogera bigomero mujja kufuna ku magezi bwe mala okubayita mwenda bwe mutyo then banfundikira waawo bwe mala okufundikira lero ngenda kwebazaako then pisao na akalango kamu then tusimbira tugende maaso. Alright. Bono obaka njala bugende eri abasajja ba NRM. Njala bugende eri bitongole ebitulugunya abantu omuli Chief of Military Intelligence, omuli Internal Security Organization, omuli ne police, omuli ne Christopher Damulira akuli ekitongole kya JAT n'abavuzi ba drone n'abatulugunya abantu mu drone. Muri obaka buno era bokke mu ntongwe. Ekisokera ddala. Bawolo ba comrade baffe bangi bambi ababuzibwawo ne bakwatibwa nga tebamanyiiko mayitire. Waliwo ba comrade baffe bangi ababuzibwawo nga tebamanyiiko mayitire. Kati waliwo comrade waffe mu nafoono yakamala ennaku 6 nga atamanyikiddwako wo waali. Comrade bamuyita Gaza Media. Gaza Media nekigambwa nti ennaku 6 yawambibwa naye tamanyikiddwako gyali. Oyo comrade Gaza Media naye amaze ennaku 6 nga amisinga tamanyikiddwako gyali. Ekifaananyi kimuyinza obutakitegera bulungi nnyo kati ono wano bamuyita Gaza Media naye ennaku 6 tamanyikiddwako waali ababiyita abakyankalanyi b'eddembe bamuwamba ne bamutwala mu kifo ekitanategere kale comrade waffe munnange ono Gaza Media yenna amanyi gyali obuyitirebwe please mute abaana baffe bonna bwenvaawo then tuba tugenda ku bigambo bibadde ngenda obagamba mwe aba NRM n'abawamba abantu. Alright. Bannayuganda njala bampulirize bulungi nnyo era wono bakanjala buli omwabose mubutambuze. Abasinga obungi sigenda banenya ne bajjajjaffe bwe tugenze twekennenya ebigambo bibadde bitambula bajjajjaffe tubanenya kitono lwaki munnange omulimba asaana bakkiriza ate era buwakana bucha buziba ne bukeera nga mukyawakana lwaki abasajja bano abaseddekezi abanyarwanda kagrupa kakulembera yoseri bajja ne bali bajjajjaffe ne bagenda mu sikoba balwanira kumbe balina ekigendero ekyabwe ekikusike bakitegedde obudde bugenze naye okusinga ffe tukitegedde bazzukulu baabwe ku bikolobero byetukolebwako mu ggwanga Uganda n'okutulugunya n'okutta abantu batya abasajja bano ekigendero kyabwe kyali kyakuwamba etundutundu lya East Central Africa era bali mu kituukiriza bwe tuterwaneko naye mu Uganda mu gavumenti ziye ezasooka zonna tuze tubanyonyola nti yoseri ne banne babadinga bera mu gavumenti ezo nga bakola ebikolwa by'okuwamba n'okutulugunya abantu naye jjukira lwe babikola bali mu gavumenti bitongole ebikesi kati bali mu gavumenti beetolerako kati kino njala kigambo kisemmatu nti omuntu yenna bwabanga yenna nnyini mmere yaba alina olukusa olugamba omuntu yenna ayagala omuwa ku mmere eyo nti ngenda kuwa emmere obunene bwe buti so nga ate gwe gobawa toba na lukusa kwesalawo nti kino kyoyagala kubanga omusabirizi tabeera na mukisa gonna mu kusaba kyabasaba kimuwenga bwe kiri mu kino okutegeeza ki nti Museveni mu myaka gy'Obote n'emyaka gy'Amini regimu zaabwe Museveni yalinga byokwerinda nga bawamba abantu nga bavumaganya gavumenti ezo olw'ebigendera byabwe kati olwo omuntu yandibadde akubuuza Museveni butavaayo kuvumirira bikolwa byakuwamba na kutulugunya bannayuganda ng'akozesa akakodyo okukubatiisatiisa nga mu 8 mu 9 mu 9 mu 7 y'omu ku baali mu bikolwa byakuwamba n'okutulugunya. Essaawa zino bw'owulira omuntu yenna ng'awolereza Museveni ku bintu by'okuwamba oli tageza n'akusiriwaza n'akugamba nti waliwo abavumaganya gavumenti ya Museveni mu kuwamba no. Zayo akatambiko ng'okozesa obwongo bwo obuuze mu myaka mu Obote ku biseera by'Obote n'eby'Amini baani abaali mu security agencies ez'okukola ki ezaali zibegera mu Obote n'Amini baani abaali babikola bajja kugamba Museveni. Jjukira Museveni mbiseera yali mukozi ng'akola mu bitongole ebyali bibega kati bwabanga ali mu bitongole ebyali bibega nga bawamba abantu babatta okuvumaganya gavumenti zino kati tebakugamba nti Museveni asobola okukkiriza omuntu okuwamba omuntu nga tamanyi mu gavumenti ye nga takimanyi ekintu ky'okubega okutulugunya okuwamba Museveni akimanyiko bulungi kubanga
tewali kintu kikolebwa mu Uganda Museveni nga tamaze kufuna report. Teri kintu kikolebwa mu Uganda nga Museveni tamaze kufuna report abagifunye era n'authorizing nga kigende mu maaso. Ladies and gentlemen, okuwamba okutulugunya n'okutta Museveni akumanyiko bulungi. Okujjako ebyo ebyebuzabuza n'atabyogerako ng'alaga public nti ali innocent wabula njala bategeeza nti okuwamba n'okutulugunya n'okutta Museveni akimanyiko bulungi. Era nga ne safe house zonna eziri mu Uganda azimanyi gye batulugunyiza abaana kubanga tebasobola fulumya kiwandiiko oba manyaga abantu bakwata nga temaze kuyita mbakulu Museveni bawaabo ya buyinza kukola kintu ekyo. So njala kugamba tebakubuzaabuza nti ekigenda maaso mu Uganda Museveni akimanyi bulungi nnyo. Awo tuvuddewo kye njagadde bategeeza mukitegere bulungi nnyo. Kati olwaleero njala sooka kwebaza ba comrade baffe bonna abali mu ggwanga lya Switzerland abakedde olunaku lwaleero ne bagenda okwekalakaasa okulabisa Museveni n'ebitongole by'okwerinda bo bali nnyo balinde mwonna abantu be Swiss. Ngenda kuzanyako obuvidiyo bubiri olw'obudde Renson nga tubudde tulina butono. Mwena batindize ngera bavudde mu nsi za Europe bavudde Bungereza basobodde okukola omulimu guno mbwali mubalera. Tukubira omulaba na Uganda mwenna mu nsendera mutandika okwokalakaasa kuba katugenda mu kintu kyemumanyi ekizibu ennyo. So bagala mwena bali Switzerland ababadde mu kwekalakaasa kuno oba nnyo babalera kuba tuli ku speed ya eri nnyo. Geneva, Switzerland, we demand freedom. We are here at the United Nations. We are not just standing here to demonstrate, but we are standing here. We've already sent in our petition. Our petition is already there. We've written a new petition. This petition we have here is a new petition just about the recent things that are taking place in Uganda. Everything is well elaborated in this petition. We are just here at the United Nations demonstrating in front. This petition is already there. As we speak, they know what's going on. They know everything. They know all the operation, the brutality, the kidnappings, all what Museveni's son is doing, Muhoozi, the foster brat. Museveni is not the president. This is just a fact. This petition is well elaborated. Everything, all the atrocities are in this petition. We demand freedom. From Geneva, Switzerland, United Nations, we demand freedom. Freedom. The release of all political prisoners. And human rights. We demand the release of Dr. Bisley. Amen. We demand freedom. Freedom. Either way. Freedom. We... All right. Mbagambe ngina kuzanyako video bumona bumo. Geneva to Kampala, we demand freedom. We stand here today in front of the United Nations because Uganda is bleeding for nearly 40 years. Museveni has ruled Uganda with brutality, corruption, violence. But today, we bring a new message. The people of Uganda are rising. Yesterday, the people of Awempe made history despite the most violent elections that have ever happened in Uganda. They stood strong. They defeated Museveni's dictatorship. All right, obudde mbagambye tulina butono nnyo Renson nga tugenda ku speed nenga ba comrade mwenna n'abakulembeze n'abasobodde okubeerayo e Geneva, Switzerland okwekalakasa mu lunyumu balere ddala nga nfundikira mu kotondo ako ngenda kusaba buli munna Uganda yenna gy'oli ng'oli Bulaaya oba oli mu diaspora wonna ngenda kugamba nti buli muntu kola omulimu gw'owulira nti osobola ogukola tolinda mukulembeze bw'obanga oli mulungi mu kuwandiika zi email bw'oba oli mulungi mu kuwandiika reports bw'oba oli mulungi mu international relations oba mu kintu kyonna ky'osobola nga you can meet the deciding people mu nsi ennene mu gavumenti ennene please yambala essuuti yo yambala busuuti yo ogendeyo nga bwe namunigina you present yourself as a Ugandan. It doesn't need that you're a leader or you're what. You can present yourself as a concerned citizen of Uganda. No bagamba najja n'okufuna obulamu najja n'okutuuka wano nga ntuuse wano nga ndowooza nti waffe nsobola okuddayo emirembe naye waffe teri mirembe. So kubiriza omulaka comrade yaliyo nnyabo n'essebo muganda wange. Totuuleyo ng'oga nti olinda mukulembeze agenda kukolera program. No, ky'oso nze ebintu byenkola ku social media bakomrade bakola. Tekuliko omuntu alina appointment letter bikola. Tekuliko muntu afuna information okuva ku kitebe kya Nobu. Tekuli muntu ali facilitated tukola ebintu bino nga tubikola lwa ggwanga lyaffe. Nze mbooko ne bwe ziba ziri nkuba ekitasoboka
kubanga akyaliwo Katonda akyankuumye ziri nkubwanga nze kulw'eggwanga lyange kati gwe mukyala aliyo n'omwami nkulaba kutegeeza buli kyosobola okukola nga osobola okuwandika emails osobola okuwandika amabaluwa osobola okuwandika reports osobola okutuukirira abakulembeze gwe wekka ng'omuntu osobola okukikola tolinda mukulembeze no sisitimu y'abakulembeze tugimanyi abakulembeze bali mu bululi njagala abantu banneegayirire abakulembeze bali mu luli njagala kufuna order abakulembeze bali mu luli twetaaga okugoberera protocol nenga ate byayogera byonna abikozesanga akanyebo kusindika amuteeka ku kisenge okukola emirimu egyo so mwena muli bakyala bagezi muli bakazi bagezi osobola gwe single handedly okutomera office mu nsi mwoli abali mu Europe abali mu Bungereza abali mu Canada abali mu America you can as well single handedly introduce yourself and tell those white people the problems we the Ugandans we are facing, including the entire East and Central Africa, because of Museveni and his family. Please, tolinda mukulembeze, never wait any leader to lead you. You can lead yourself, you can represent yourself in any office. Ebitongole by'amayo nambimanyi bulungi nnyo. So ngenda basa bana temulinda mukulembeze. Omukulembeze waffe yandibadde abawa orders ye President Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina ebintu bingi ku mutwe ate tajja kumanya skill za individual buli omu gy'oli buli muntu alina skill eyo nze ogwange ne bakomulire ogwaffe gwakwogera tetulina ssomero twagenda kusoma bintu bino byetukola because of the pain we have of the atrocities in our country. That's why tufunye experience ku bintu bino nawe osobola okubeerako ekintu kyofunamu experience tolinda mukulembeze president alina ebintu bingi Museveni we yabeerera mu nsiko abasajja abali mu office abali mu tubbe essaawa zino buli omu yakolanga ekintu okugjako Obote okugjako Museveni okugjako Amini era nyongera okujjukiza n'olutalo lwa kinaana Museveni si yalulwana mwalimu ebiwa by'abayeekera ebisukka mu 6 nga byonna bibeesinze wano mu Buganda ebira byaliko mu East nga mu West teri wadde kiwayi ky'abayeekera ebiwaya byonna buli kimu kyalina omukulembeze kyalina bakola mission zaabwe okutuuka bwe bajjako Museveni nkujjukiza Kampala ekibuga Kampala ekya Uganda Museveni si yakiwamba yali omugenzi Kayiira ye yakiwamba oluvannyuma lw'omwekyusiriza kati comrade wenna gy'oli osobola okukola yensoko lwaki mbagamba n'abaana abali ku TikTok abaana bali ku Facebook bali ku Twitter. You can become a leader. President yatugamba you can become Kyagulanyi as well. Don't wait Kyagulanyi. Nange nsobola okugamba osobola okufuuka Lumbuye tolinda Lumbuye. Osobola okufuuka William Asimu, osobola okufuuka Masaba, osobola okufuuka Nuwamuto, osobola okufuuka Yerekolera, osobola okufuuka omuntu yenna. Abaana bangi bali ku TikTok abo buwala baagala eggwanga lyo n'okusinga abantu abakulu. Osobola okufuuka ekintu kyonna ky'oyagala okubeera as well nti okyogerera ggwanga lyo but not ekintu ky'ogenda otandika kimanye nti kitwala bulamu obwo naye okubeera mu nsi nga Museveni yagifuga ng'efaanana ng'eddungu ewatali wadde otuzzi watali wadde omuti ogw'okwekamu oluba lwaki lyofa ofiirira eggwanga lyo okusinga lunoofa ng'oli mwenge oba oli mbwenzi ensi ejja kutegerako kimu omugenzi Jimmy Katumba yayimba akantu oba yayimba oluyimba n'agamba nti gwe muganda ng'ali kuno ensi eno ogikozeemu ki era olijjukirwako ki kunywa bunywi kuwemula bubbi olijjukirwako ki wattu olina okuleka omukulu nga bookera ku makya noleka omwana n'omwana n'azaala omwana w'omwana we ne bakulembera omukulu lwe gutambula gwe mu nsi muno okozeemu ki bagenda kujjukirako ki lwaki ku kyalo nnyoko n'ekitwe basembayo okumanya ekyalo kyonna kyandikumanye ng'otukola activities eziyamba abantu ku lw'eggwanga kasasira asusse yimiriro oyogere obubbi bususse yimiriro oyogere obutemu bususse yimiriro oyogere tolinda mukulembeze ensi eri kujjukirako ki okubeera celebrity mu Uganda nga tosobola kwogera ku bantu abafa obeera total loss okubeera omuntu gandi bakumanyi ku kyalo naye nga nnyoko n'ekitwe bakuma tekigasa nkugambye ffe tetwava mu ggulu President yava mu ggulu tuli emmere y'emu tobako tetulina kyanjawulo naawe osobola okufuukira Museveni ekyambika n'okyusa ensi yo ate si buli agenda okulwanira ensi eno nti alina kyagenda okufuna mu ofiisi nawe n'ofundikirawo tosuubira okujja okukola emirimu gya activism naddala kujja revolution nti waliwo agenda okusasula no it's a mass of God omuntu nawulira ng'akwatiddwako n'abaako kyakuwa oba akugulidde data oba akwadde ssente zaakulya tosuubira nti national platform oba president agenda kuwa ssente no kubanga naye teryamusasula ensi agirimu ku lw'eggwanga lye so buli kyokola kyonna kikole ng'okimanyi nti embeera yonna ekunyigiriza
ojja gibeeramu ogiyitemu kubanga ensi yo teri nsi etaliyo teri waka wataliwo yensi Uganda joyina awo nvuddewo. Alright, kati akatambi katandise mu butongole. Ennaku z'omwezi ziri 14 ezakonka ku mwezi ogwokusatu mwaka 2025. Okusookera ddala njira kusooka kuyisa message eno y'okwebaza. Bwe mba sigoberedde mitendera gy'abantu bengenda kwebaza munansonyiwa naye njagala mutwala okwebaza kwayo kuno okukulu nnyo. Okusookera ddala njira kwebaza Mukama Katonda wonna wooli gwe simanyi kkalayo webali nnyo tuwa obulamu n'otuwa obuvumu n'okutuwa amaanyi okweŋŋangayo seeri ne gavumenti n'abatujjube. Mukama njagala okubaza okuwanguza ekibiina kya National Platform n'okuwanguza Honorable Nalukola Elias. Bwe nvaawo njagala kubaza omukulembeze wange Honorable Kyagulanyi Ssentamu musebe omukulembeze we bali nnyo balire ddala okuba omuvumu n'okwesiga abantu. Bwe nvaawo njagala kubaza ekibiina kya National Platform n'obukulembeze bwakyo era njagala kubaza omuwandiisi w'ekibiina kyaffe omukulu Secretary General we bali nnyo balire omulimu gw'okola. Njagala kubaza Leader of Opposition we bali nnyo balire ddala. Njagala kubaza ba foot soldier we bali nnyo balire ddala okukola omulimu ogw'okufa n'okuwona. Okubasembyayo kabeera kakojo. Njagala kubaza nnyo abakyala n'abaami bannakawempe mwenna abakedde ku makya ne mutindiga enngendo mugenda okulonda Nalukola. Mubali nnyo mubalirira. Abakubiddwa emiggo, abasibiddwa, abatulugunyiziddwa bannakawempe bali nnyo balire ddala okuteekawo omukulu ogulaga nti temumanyirirwa mwammwe mubali nnyo balire ddala temujjanga okwo. Ab'ekawempe mubali nnyo balire ddala. Nfundikira nebaza ba comrade mwenna abeera ku mutimbagano abali ku X Twitter abali ku TikTok abaana bobona nabona obulenzi ba comrade mwenna abalenzi abali ku TikTok ne ba comrade abali ku Facebook abali mu WhatsApp groups mwenna abakola omulimu gw'okwagala eggwanga mubali nnyo mubalirira. Era nga nfundikira mu kwebaza kuno njagala kubaza nnyo ba comrade mwenna abali mu diaspora ne Uganda mwenna abali mu diaspora. Pressure gye mwawulidde mu kalulu k'ekawempe ekye bayita obulumi n'okunyumirwa. Nkiddamu pressure gye mwawulidde mu kalulu k'ekawempe gye bayita obulumi n'okunyumirwa. Nze natuukako mu kalulu ka 2021 nga nkoze ensiwuusa enzanne ng'ekiyenji nga pressure ndi bubi kati ekubayita obulumi n'okunyumirwa. Njala nkubuulira nti bw'oba okola ekintu osuubira okuwangula n'okuwangulwa ebyo bikubeeranga mu maaso go tosuubira nti buli yogera kikola kife oba kivemu nga bw'okyagala. Njagala obeere n'okukkiriza nti ekiba kizze obw'ogenda mu maaso. Bwe tubeera mu lutalo olwadda lw'amasasi buli muntu afa tumujjukirwa ensonga nti aba yakoze omulimu gw'afiiridde abasigale tugenda mu maaso. So pressure mwagiwuliddeko eyabaddemu obulumi n'okunyumirwa mubali nnyo mubale temujjanga okwo abaataddemu ssente abaataddemu essaala abakoze buli kimu bali nnyo mubalire ddala eyo gye bayita ensi. Tuli mu revolution etagenda kukoma leero mpaka nga tuggyeko Museveni. Bwawo bwe mba mmaze obbebaza ngenda kwebaza abasajja n'abakazi. Abasajja n'abakazi abaabadde Kawempe nga bapoliisi ku UCT wabadde balakisi ya polisi n'amagye gadega kuŋŋaanidde mbakubira saluti eno mwe bali nnyo balirira kulonda Honorable Nalukola. Ab'amagye n'abapoliisi abadde ku balakisi yali stage ya basi eyo saluti yammwe mwe bali nnyo balire ddala okulonda kanso Nalukola. Njagala kubaza abapoliisi mwenna abakidde obubokisi ne mulonda kanso Nalukola National Platform namwe basaluti nze mwe bali nnyo balire ddala. Abasigadde munansonyiwa obudde tulina butono nnyo kati video etandise mu butongole. Alright, eno security alert njagala egende ku buli munnayuganda yonna wooli oba onjagala oba tonjagala njagala mubeere very careful. Nkiddamu munnayuganda yenna wooli njagala obeere very careful. Eno security alert ekwatako etya Yoseri Tibahabulwa Nyandwe Museveni. Waliwo abambuza erinnya Nyando walijjewa era erinnya Nyandwi litegeeza ki? Museveni amanya ge mmanyi mwali mmanyi Yoweri Kaguta Museveni ne tumuforce nga najjayo Tibahabulwa n'agaana lutabayisirwa.
nemba nnyonnyola erinnya Nyandwi yalifunya atya oba yajja nalyo atya. Yosseri bwe yali ava e Rwanda ne nnyina ne kitaawe baasibira Tanzania. Bwe baasibira Tanzania mu refugee camp, eno Yosseri gye yakolera yakolera ekizibu kye nabanyonnyola ne bagamba nti nkyakinoonyerezaako. Kigambibwa mbu. It is alleged mbu mu kampu eyo yanyiga muto munne n'amutta. Tata wa Yosseri Nyandwi n'ategeeza maama we Estere Kokondeka mufulume Tanzania mu kampu muno mugende omwana we bagenda mutta. Maama wa Museveni n'akwata Yosseri Nyandwi n'amuleeta mpaka Uganda mu bitolo by'amaserengeta gye basinkanira abantu abayambako. We yagira erinnya lya Nyandwi wabula bw'atuuka mu Uganda ku myaka gye 89 erinnya ne balikyusa. Wabula abantu bangi bali babuuza erinnya Nyandwi litegeeza ki kati? Eno yo logic muwulire bulungi nnyo. Bwe nayogera erinnya eryo Abanyarwanda bangi bantuukira. By the way, mulimu Abanyarwanda batali babiri. For mention again, njara mukotinge bulungi. Eri Abanyarwanda batali babiri. Bonna si babiri. Lwakuba ntosobola baawulamu. Iyo tusobola kikosa tamu tika group ka Museveni. Erinnya Nyandwi Abanyarwanda bantuukira bangamba wait a minute. Erinnya Nyandwi lino ku report ya International Criminal Court ne International Court of Justice mu report ya genocide 1994 mulimu Pilato mwali mu report ya genocide wabula mulimu ne Eke Nyandwi atali identifying edwa Nyandwi mwali kitegeeza nti uyu Museveni tubayagala muteeka kao. Wabula Abanyarwanda bamuli bangamba nti then katika tukunnyonnyole Nyandwi kitegeeza kirinnya ki. Nyandwi mu lulimi Olunyarwanda etegeeza musanvu. Ono waliwo yakyusiza ne yayita Yoweri Museveni. We yayita Yoweri Museveni bulijjo munoonya Museveni erinnya alijjawa. Erinnya Nyandwi litegeeza musanvu mu lulimi Olunyarwanda. Did you copy that? Njagala tuyige nga tujja information ku kinyusi. Ayina mukwano gw'Omunyarwanda nga mweyagala nga taliimu makoona mubuuze erinnya Nyandwi litegeeza musanvu. Yensonga wali yeetekako nti Museveni mugambwa Abaseveni abalwana entalo no erinnya Nyandwi litegeeza musanvu. Kwe kweyita yeeyita Yoweri Kaguta Museveni kwe kujja erinnya musanvu mukitegedde bulungi. Kyenjagadde okukola mu clarification ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Outuvuddewo. Kati mukulu Nyandwi Yosseri njagala nkwambule n'ensi ekwate Kalevu. Eri abantu kibadde temumanyi. Yosseri Nyandwi mu myaka gye egyaleero nagira egy'ekivubuka. Omusajja ono yali mulungi nnyo mu kubikkula sikaati z'abamaada nga mu kufunisa embuto teri yamukwatira bendeweera. Abakazi bangi bafunisa amatu ga mugema era omwami ono ogw'okuzaala gwagokoze. Abasinga obungi mulowooza Museveni ayina Muhoozi, ayina Natasha, ayina Diana ne Patience nedda. Banyawo ne bassebo. Nyandwi Yosseri aweza abaana 11 plus. Buli mwana ayina handola. Both local ne ku international level. Eryo naabo abataafiirwako wabula nzizo babuusa. Era nga ngenda bagamba buli kifaananyi kye ngenda okulagako abaana bali bigenda kubeera nga 5. Abamu bamanyi naye ngenda kuteekawo question mark gw'ojja kwejjulizaawo. Nze mmanyi wabula gw'ojja sigaza ekifaananyi ti omwana naffe kibadde kitege mwana Museveni. Ngenda kuteerawo gwe kifaananyi kugambe it is alleged. Kuba naye bw'aba tukuba emiggo agamba nti bateebereza nti babakubye emiggo. Kati nange ngamba nteebereza abaana bano nga Museveni nenze nkimanyi ba Museveni. Naye ayina abaana basukka mu 10. Kati abaana bano bali ludda wa? Comrade saagala bakusiriwaze ali mu diaspora n'ali ewaka. Nabagamba diaspora tegeeza abali mu Europe, Canada ne UK ne Canada ne America no. Ne bofulume Kenya oboli mu diaspora, ne bofulume Sudan oboli mu diaspora, ne bofulume Congo continent bagita Africa. Wakitegedde bulungi nnyo. Kati wegendereze nnyo ebintu bino wammanga. Ekisooka towulira omuntu ng'alina erinnya egganda naye ng'omusuubiriza okuba nti si Muganda
ng'alina ssente, alina security, alina protection, alina contacts. Nkumenyedde ebintu ebi. Weegendereze nnyo. Oli ne bw'aba nga yeeyita Musuga, Munyolo, Mulugwala, Mutoolo, Muganda wa Munyankole. Wabula ng'alina ssente, alina protection, alina contacts, alina immunity. Ebintu ebyo birala byamujja kubyeyongerako. Mwegendereze nnyo abantu abo abasinga obungi 8 ku buli 10 baana ba Museveni. Kati wulira bulungi nnyo. Abaana bano bonna abasinga obungi balina diplomatic passports, balina passport ez'ekikungu. Abaana bano bonna bali well protected oba bali well guarded. Abaana bano bonna balaninga business, multi-billion business, both local and international. Abaana bano balina amannya ag'ebika ebyenjawulo okuva mu bitundu ebyenjawulo mu Uganda. Abaana bano bali mu magye. Abaana bano bali mu police. Abaana bano bali mu politics. Abaana bano bali mu government, mu offices za government. Mumpulidde bulungi nnyo, mubategedde bulungi. Kati bwe mmala okubulira abaana bano, gaziye ekifaananyi kino okigaziye okuva mu Uganda, mu Africa, mu Asia, mu Europe, mu Bungereza, Canada, America. Ndoza kati mazo basigira. Manze ndi mulungi mu kusigira ekifaananyi n'okunyonnyola ensonga n'oginyonnyoka ng'abanyonyofu bagenda okunyonnyoka ebinyonnyoko. Mu bunyonnyofu bwe baali obyagalira mu ng'abanyonyofu banyonnyola okunnyonnyoka ensonga. Yengeri lwaki mbagamba muwulize ensonga zino wammanga. Okitegedde bulungi nnyo, ekyo mukitegedde. Kati ku bifaananyi bye ngenda okulaga, tandika okunoonyereza, gwe onoonyereze Lumbuye yayogedde oba erinako idea ki, era gwe bikuleka luddawa. Asooka mugenda mukubaganyako ebirowoozo, muli baddembe. Mwegendereze nnyo abasajja Bannayuganda abawasa abaana bakaalala nga bali mu cooperative life. Ba celebrities abali mu Uganda, ba businessmen abali mu Uganda, bannabyabufuzi abali mu Uganda. Mwegendereze nnyo abaana ab'obuwala be muwasa n'abaana abalenzi abatuukirira. Kati nga Museveni bw'atukuba emiggo mu mawulire amonegawa it's alleged that they were beaten, nange nkugamba nti it is alleged. Fiona Nyamutoolo mwana wa Museveni ono oyo omu mbagambe fejja kwesanga tamuzi zaakozesa bamala otukuba n'otuobaga nti it is alleged he was kidnapped, or it is alleged he was beaten, or they were kidnapped. Naffe tukozesa kati nembaga it is alleged oyo omu. Nono kigambibwa nti mwana wa Yoseri oyo ngenda basomera amannya. Kigambibwa n'oyo mwana wa Museveni oyo tugenda mpola amanya ngenda gabasomera. N'oyo mwana wa Museveni, bano bonna bali mu gavumenti, bali mu bitongole ebyenjawulo. N'oyo mwana wa Museveni. Muwonge Andrew eyabba akalulukani, Muwonge Andrew eyabba akaluluka Nakwedde mwana wa Museveni oyo, it is alleged according to my sources, it is alleged mwana wa Museveni.
ono ye namala basomesa nnyo ne mutegeera era mwamutegeera ono Kibuule mwamala mutegeera nnyo mwamutegeera oluvannyuma ono Kibuule mwana wa Museveni mutegedde bulungi nnyo mwana wa Museveni oyo Kibuule kali kambasomera amannya gano Kayunga District Chairman LC5 yoyo Gwembalaze Nembalaga Minister for Disaster Nembalaga Fiona Nyamotolo Nembalaze Nembalaga Diana Mutasingwa of Minister of State for in the Office of the President Gemanya Gembalaze nabala abaana bali mu diaspora abadukanya multi-billion businesses nga ba Museveni amo tebagala kulaga faces zaabwe batambulira ku diplomatic passport kati waliwo kye nayagadde musooke mwetegereze nnyo kati omuyindi gwe muleba wadde obulamuzi asaana kunoonyereza ngenda kusaba drone zange zonna we ziri munoonyeze ku mukyalo omwo njagala munoonyereze ku muyindi gwe bawadde obulamuzi ono njagala munoonyereze ku muyindi ono n'abala bangi nnyo ono sigenda baga nti mwana wa Museveni wabula munoonyereze omwana ono muyindi ono n'abala mujja tegeera oyo muyindi oyo siga mbadde kidamu sigambye nti mwana wa Museveni wabula munoonyereze nnyo ku mukyalo oyo muyindi oyo Lumanyoli Nyankole? Nindumanya mzee. She speaks perfect. Yes. Kare. Yes, Your Excellency. Chifucha mutuma. Yes. Ngwenju yasia atumunyare mbiane. The one who had no sense when the house was on fire said, lay the bed for me, I want to sleep. Oh, banange. Mzee munywani wawe, and this I need to take the opportunity, munywani wawe mujenzi Gudo Alwalia. Yes. Abigeni Mawento wanje. Mawento, very good. Yes. Gudo. Yes. All right. Mumunoonyerezeeko sigambye byala mukwate bulungi mayi musale bigambo sibagende mwana musa ora mumunoonyerezeeko mujja kufuna ekituufu wawaali. All right. Kati awo tuvuddewo katusimbule ne video kyenjagadde ebadde security alert abali mu diaspora kwasaganya business bana abaana bwe afuuka ekizibu mujja tegeera ngo obudde bugenze ng'akasajja n'abala bangi nnyo bangi mbaga ayina abaana 10+ kati ekikwasa ensonyi nga nfundikira abakazi bonna abeeyita abaganda abali mu politics ebitundu okuva mu 8 n'okutuuka mu 2021 abasinga obungi bonna Museveni abayinamu abaana secretly abayinamu abaana baka abasajja basinga obungi Museveni abayinamu abaana azwero ne sali musale gwe mulimu gobakola awo tuvudde osagala tuweewo kati tutandise ka video olwaleero kati tutandike bwe tusoke tukole clarification eno 1 kusawa 3 ezokumacha tegera kubeera clarification ngenda gireeta wali oluvannyuma kansoke more information kusawa 3 ezokumacha ag'olwaleero Nyandwe Yoseri ayise meeting eyembagirawo mu refugee camp Entebbe ng'ekimuyisiza kyeki ayagala buli munene wa NRM eyabadde mu kalulu Kawempe ajje abitebye akalulu k'abalimi batya okubba n'okuwangula kigambe ku billions 3+ ziyataddemu ng'ayagala akalulu akakawangule nkiddamu Museveni ayise meeting y'amangu ku ssaawa 3 ez'okumakya era ne bagendawo buli munene yabadde mu kalulu Kawempe North bamunnyonnyole akalulu kano lwaki tebakalangiridde muntu waabwe era bagenzi wabula MP ensambagire n'embooko zigenda kunyookerayo kyemuteera beta mu meeting eno bagenda kuddamu okudiscussinga ku biru ya UPDF nga bagenda ku pressurizing aba MP ba NRM okwanguyiriza biru okugitebolinga mu parliament era eyite basobole ogikozesa mu kulonda okujja naddala nga batagetinga obukulembeze bwa National Platform n'abakulembeze baabwe n'abaana bali makomera basigala nga batryingira mu military court martial
Message no bali mu meeting tebanavaamu nakati bachali mu meeting eyo. Abayise bamunyonyole sente ze billion 3 plus ezayononeddwa nga tezirese magoba. Ekirala abayise bongere accelerating okwongezaamu emisinde okulangira gye bagenda okutebolinga bill eyo ya UPDF gwendo kwatagana wakati wa court martial ne UPDF obente bakwata bakutwale mu court martial nga tebanagwebuzere bakotereka yeyo nenge ekigenderwa bagala kukwata bakulembeze ba national platform bateeka mu court martial bo bayisewe ekyawe ekyo nakyo kiwedde mu kitegedde bulungi ekibadde yeyo wabula mu bintu ebyokwenyamiza ennyo mu kalwa akabadde kawepe mwabale bulungi nnyo ekituufu kiri nti neno message kanje bagambe madde ngisiriikiridde Mukuru Nyando Yoseri Museveni tibahaburwa rutabayisirwa mutabane wa Karekezi nsi ya tamzize nsanga bisibe yatudde ne banyarwanda banne ekitufu kiri nti bakkiriza Abaganda bako wa Museveni bamonaba tebamwagalako era abawunyira zizi bo bakkiriza bonga bo mukakonde kaabwe bakkiriza Omuganda yakola ki yatuchawa kati obuzibu liruddawa obuzibu buli nti abeefula tebanonyeza Museveni obululu mu Buganda balina obuzibu bwe mutandika okuwulira accident simanyo nekyenda kyekutte mu kataago akatakagudde mu kiwoowoolo ku bantu ba NRM temwewuunya lwaki Janet Kembabazi yagambye bbaawe Yoseri Nyandwe abo n'Abaganda nabo basuma bagambye bbaawe nti Abaganda babbya abatuluma bana ba NRM batubba bubbi bakimanyi bulungi tebagala tubuli Abaganda batukoowa kati bakimanyi Museveni sigino yagifunya Abaganda babakoowa mu Buganda kati bana abasime bakiwanda suyi bani bonna bali mu bafera bufezi bakimanyi nti babakoowa yesigino yabadde kawembe abategedde ababadde balaba forensics gona baganga musoma forensics ku video n'ebifaananyi body language abasajja bonna abazze ku kawempembe go ku playground ku muzikiti twabalaze olulimi lw'abantu baleese Museveni byayogedde nga buli kimu tekikwatagana n'abantu nga tebakwatagana naye kati era naye akimanyi bulungi nnyo nti Abaganda tebakola kibamwagala wabula afunye final conclusion nti Abaganda tebakola ki tebamwagala era ekisinga omutiisa nti ne ba block 7 betuyita ba agenti be abantu babakoowa abasigenda boogera kuba sikyalina budde bwawe abeefuna tebali mu opposition nga tebali mu opposition bonna abantu babakoowa era he regrets nti yakola ensobi okuba nti omululu gwamuyinga n'atasobola kuzanya kaadi zingabo ze yayina zizanya kaadi yayina zizanya atya bali balina plani B nti singa Toastmaster Dynasty tukowantu nekwama bajja kufuna omuntu eyefaananyiza okuba Omuganda bamuseti nga bamukwasa obuyinza bo badde bali mu kkate ne bamunyonyogera bwati ng'akola kyayagala naye ne kubonna bonna Abaganda abali mu gavumenti yabaali baagala bonna yabanyiga abaddewo nga abakozesa bonna mu abakubamu ebituli ne mubambula public ne bategera tebakyalina kye bagamba ggwanga kati ekivu kyalina talina muntu gwagamba nti agenda mulekera buyinza slowly by slowly transferring obuyinza obuzza mu mukozi Kanyerugaba eyayiika Windows nakugamba mu system ya Sero Bihogo and Educate Bihogo nte waliwo ente ze bayita Bihogo ente nyankole weza fezi nakawa zina mayimbi bwegati bazita Bihogo kati Museveni mu system yawe Sero Bihogo and Educate Bihogo bonna abantu babwe naturally system yawe tekuli muntu asobola kujimira mu public n'ayogera ng'omuntu omulala yenava mu kitundu kire kya Uganda no bw'oba oyagala kumanya nti system yaabwe tebakolera Sero Bihogo and Educate Bihogo muwe microphone kaberero aboogo the reason as to why they hate indigenous Ugandans because we can speak, we can relate, we can analyze, we can manage, and you can convince the public. But in the system of Sero Bihogo, Educate Bihogo, even if you tell them to speak to the public, they can't. They can't even manage the crisis. They can't even manage the crisis in the government. Yensonga lwaki batuwalana. Omuntu ayinza okubeera mu position nga he can handle any crisis in any office at any level. Nga Muganda, Musoga, Mulugwala, Mutoro, Munyankole.
era ono Sero Bihogo and Educate Bihogo are making sure nti amugobawo yasigale okubanga ayagala kusigala nga ye boss ne bamaliza nga bakoze vurugu okitegedde bulungi nnyo gwe kwata microphone ojuwa abaana abayita mu system mu program Sero Bihogo and Educate Bihogo bonna tebana kye basobola gwe kwata microphone ojibe wonabona mbamanyi bulungi muge kwata enjogeza mu netandika okwogera bogera bogus nonsense kati mukitegedde bulungi nnyo kati aliguletinga okuba nti alina mistakes ze yakola ezigendo baviramu obuzibu kati kyova olaba nti bali mu crisis eyo naye ng'akimanyi bulungi nnyo abantu bamukoowa awo tovuddewo katugende mu kyetuyita forensics omutono ne clarification tukusookedde Kawempe Mbogo muganda wange yenna yabadde Kawempe Mbogo ne bannamawulire mwenna ababaddeyo njala basomesa ekigambo kimu Museveni mu bulungi mu kola stunts ng'ayagala okulaga public nti alina security njagala mumpulize forensics Museveni mulungi mu kola stunt okwagala kufuna amawulire ekyo mukitegeddeko President Kyagulanyi yatugambye Museveni ajja tuka ekiseera anyone ku kibaba ng'ayagala okwefaananyiriza abantu kati abali ku mulembe guno ogwaleero mwamulabe ko nga ayinaka entambula ya president gyessemwa amagulu awo neyekangamao era yabadde asika attention y'amawulire ne media ekyo kyamulemye yayogerako oluyaye mugera mulya nga ayogerako olujamayika ebintu bwe bityo mujja mulya nga bikola kati ekizibu kiriddo ekizibu kiri wano bwe yabadde Kawempe basetinze guy ajembwa duke asinkane Museveni oba amugwire kati abasirikale bonna babadde scattered nga be places in different angles ompulya bulungi nnyo wano wenje tuli mu forensics kino bayagadde kubalaga na Museveni alina security talina security nekiddamu Museveni talina security kusinzira ku forensics jengendo power President Robert Kyagulanyi Ssentamu ali more protected without even a single gun ali more protected era ali well surrounded and guarded by the foot soldiers than Museveni lwaki mu principles of security priority number 1 is to protect the VIP etteka erisooka mu protecting omukulembeze gwomusirikale yenna nga tonna kufuna kintu kyonna kigamba nti kyosookera kwe covering omukulembeze yenna wabakuli maaso omukulembeze abatera okulaba abasajja abakuba bakulembeze wabawe okwakanga konna ye yennyini yeeteeka mukulembeze bw'ati either amukwata namukubba ennume y'ekigo oba bamuwetoolola omukulembeze nabamuzinkako nga tewali kintu kisobola kutuuka ku mukulembeze wabula bwe tudda mu forensics basetinze omuntu wabwe mbu ave mu audience ajje nga yolekera Museveni bamukwatire mu maaso bamukwate balage nti alina security ndoka abadde kakoto kadde kafu otherwise eyo yabadde exposure ey'ekika ekyawaggulu eraga nti Museveni you are not safe era toyina security lwaki katudde wali omusajja ono addusajja yose yasigadde mu katebe bw'ate ng'atudde comfortable there is no any leader ng'alaba threat ejja n'asigala comfortable taliyo kubanga omukule VIP yenna yennyini bwe bamukuuma naye yennyini amaaso ge gabeera bwe gati ng'atunula bw'ati notula mu public mu audience kati ababakuuma kasita batandika okumuvinga fast oba faster mu direction nawe amaaso gagenda mu direction gyebakola ki gye baddukira to see what is coming wabula Museveni yatudde comfortable abasirikale nga batandise okumuvinga okugenda kukwata omusajja oli ng'ali comfortable atudde eyo kikikyo eyo stunt yabadde nfu that's the stupidity of highest order tuli mu forensics wano stunt yammwe njala nti bwe tuli mutegere bulungi nnyo okitegedde bulungi yasigadde ali comfortable ng'atudde the moment wabeerawo movement eyaba bodyguard VIP ennyini akyusa movement n'alaba ki ekijja mu position abasirikale gye bagenze wabula Museveni yasigadde atudde bw'ati ekyokubiri abadde bamusalawulinze emabega bali tebalina kusooka kujja already waliwo layers abasirikale babadde beesudde omusajja oli yadde saaki okusooka okuva ku leya yasoose eyabadde ku byuma
najja kule ya wakati najja kule ya badedira alokatuka yatusata kule ya zisatu ezabasirikale atuka kula sileba mkwate kumeza Museveni ekyo mazo kitegeera era mu mateeka ge basooka okusoma protect the VIP mwalabyeko omuntu yenna akwata ku Museveni oba amwetoolola video sigirina no saagi kutte walabyeko omusirikale nanga yetoolodde Museveni oba amugwirire wamukoze ekintu nakyo okumwetoola ku safeguarding nowhere tewali kubanga these are not professional bodyguards bane bantu abali mu system eya sero bihogo and educate bihogo kati kamba we kirala mu kitegere bulungi nnyo okumanya Museveni tali safe nga nkube bituli mu video ya Wadde Kawempe bwe wazo kola stunt eyo fenga ba expert mu forensics tukulaga nti singa wabaddewo abasajja batano nga bava mu different directions singa wabaddewo abasajja batano nga bava mu different directions nga balumba Museveni eyo security yabadde sobola okumanajinga abasajja batano kyabadde kyetaaga nabana abadde abagadinga ebyuma okuddukayo ogenda otandika okugenda mu position ez'enjawulo okukwata abantu abandibadde balumba Museveni kitegeeza bano bonna obwongo bandibadde bava ku Museveni ne balumba abantu bano abatano Museveni yabadde asigala mu kyangala omwana asobola okukuba Museveni empafu wano ng'asigadde mu bbanga kubanga ono yabadde omu n'aba-exposing kati singa badde batano nga mu different positions oba directions kiba kitegeeza nti sniper oba sharpshooter oba mutujju yena yagala okujja Museveni nga akikoze bulungi nnyo already abamaze okuliyetinga kye tuyita diversion eyo gye bayita diversion omuntu akudivayitinga okuva ku kintu kyolowooza nti kiyandibadde ayagala n'akuzza ku kintu ekyo ye n'afuna kyayagala kati singa abadde nga baagala kutta nga program kyabaddeyo yebadde basobola okuvayo abantu bana nga badduka from different directions n'osigala mu bbanga sniper oba sharpshooter n'akukuba essasi mu mutwe nga tewali wadde muntu akoze ki already baba bamaze okuliyetinga diversion nti abasirikale babajje ku mulamu ogwotunya president VIP osigadde mu bbanga era nga tovuddeyo. Did you copy that? So it was well planned by Museveni okulaga ensimbu alina security tolina security okusinzira ku forensics gyenkoze mudde mulabe bakulembeze nga gye baba bakuumamu nenge gye protecting nti ekisookera nga bakutraining ekibasobola okusomesa sooka okume VIP ebisigadde bijja kujja oluvannyuma. Kuno kuliko abalabi ba firimu bangi mulaba firimu The Bodyguard from Beijing bodyguard y'omugenzi Whitney Houston nti bodyguard asobola okwetekana bamubesase nga protectinga gwe ne bwafa omulimu gwa bagutuukiriza era bafuide ku mulimu yose yasigadde mu banka kubanga etteeka lisoma nti any attempt against the VIP security, you were supposed to protect the VIP first. Ebirala biddako kaduza mutegedde bulungi nnyo. So stunt ya Museveni yakoze yamulidde exposing nti bano balina bonna bali unfit talina abasirikale wadde n'omu era kyakulidde bulungi nnyo nabadde nabidde okukola ekintu kino kibategeeza. It was a well planned move okufuna amawulire okutegeeza abantu ti alina security. Tolina security tolina otuvuddemu. Tugenze mu kalulu ke Kawempe. Alright, akalulu ke Kawempe akabadde akebyafaayo mwe batadde ensimbi empya n'enkadde mwe bali kuwangula mwe balire ddala naye eryokanga n'etonnya wattu ne tulaba ensisira bazenkanya emyoyo atali okutambulire akusibira y'amenvu. Lwaki mu Uganda oseka bw'okaaba ne weesangula amaziga nga teryagge munnange mati kaaba mpola kyobula batuga nti kaaba mpola nkuli mu kisenge ekyo. Tubadde nga tukubira omulango ogutakungula bannamawulire mu Uganda ne gye mufudde katono General Bigodo DDG Dere Drinking General oba Genetically Modified General yategeeza bannamawulire nti ngenda batwala ekyankwanzi mbasomese okwagala eggwanga lyammwe nangeri ki gye muweerezaamu amawulire era baali obulungi nnyo ne bakuba ne mu ngalo nti katugende batusomese naye
part of the training yeyo gye mwafunyeko era nsuubira mwakoze dda documentary part 1 nga mufumba bali mutugamba tukola documentary in politics. Do you copy that? Media fraternities zona mu Uganda, the more especially the mainstream media ne populaza mawuli kansulenti mwafunye documentary ya mwesose mu bulamu wamwe era mwagirikodinza bulungi mutubulire lunaku lukimugendo giro nshinga mbale mutuga tukola documentary. Zirinda bolwange tawa musibe mmere kubanga tamanya buzibu kyo musibe bwali mukati nsubira nti documentary ya mwe namwe mutandiko jiwandiko bulungi mutubulire diro mugiro nshinga ombulya bulungi nye kintu ekyo kati muhozi yaga batwara kyankwanza okusoma part of the training ye mwabaddeko so mutandike documentary ya mwe nga tubatubaga bade mutuga tukola documentary mutandiso julya ko bulungi mujja kitegeera ekitenze mbo mukira ngolwesanyusa era mujja kitegera lwaki mu Kenya semu na Kenya banna mawulire banna byabufuzi banna byanjigiriza abeefula nti ensi mugira betaba nkanga musirise mujja kutegera lwaki mu Kenya semu na Kenya abo Kenya musajja muganda ate nga ndi badde abera Kenya ompulya bulungi no video mwagala jikwata munagira bede mwagala jikwata wali kyakola tujja tambula so banna mawulire mwebale kujja mu katundu kaffe ke mwatulangira mu tukola documentary kati yamwe part 1 wetandise mujja tunyonyola eyokule mugizaako ddi nenjala bategeeza ekiri atabala kye kiri nasigadde waka buli muntu mu Uganda ojja kilo zaako ate mujja kiwulira lwakuba tekinnatuuka butuusi ku mmeeza yo oba mu ddiiro lyo njagadde bategeeza banawule mu Uganda mutegeere nti abantu mu Uganda bawambibwa battibwa bagobwa ku mataka nga tewali mmwe temukavalinze kintu ekyo fabali ku mutimbagalo mugamba tetwasoma mawulire amawulire ogasomako busomi just okumanya principles ebisigadde ozala nabyo ng'omuntu amawulire ogasoma busomi kumanya principles n'okubanga oyina document ekulaga nti wasoma you are qualified to be journalist ebisigadde ozala nabyo ng'omuntu skills ziri inborn we have inbuilt skills kati tetulina certificate z'amawulire tusobola okwogera amawulire ngendo ga presenting okusinga mulowooza kati mulowooza tuli lwakitalo nnyo okusinga abantu abalala no temuli temwefuula baakabi so kati abaana bali ku social media akusomera information n'akusomera eggulire n'akukolera analysis n'akozesa ideology empya z'otawulira nko n'ettamu zino ga wow kati mwetemulowooza baganda baffe bali ku social media ba youtubers abaagala enkyukakyuka ba blogger baagala enkyukakyuka ba analysts baagala enkyukakyuka ba act temulowooza nti abasajja bantu nga tukola documentary president akola documentary bali baagala no mwatwala omulimu gwabwe ogw'amawulire tebakyakola kubanga mugenda okwogera amawulire okuva ku makya NTV egenda gasoma kusenga mwagafulumiza dda bukedde egenda ogatagale nga mwagafulumiza dda ku YouTube ku Facebook ku Twitter ku kinga mwagafulumiza dda so kati TV zonna Uganda ziri mawulu kubanga abaana kati bafulumya amawulire agataliko bisanja biki byonna bagafulumizaawo olugambo agavuma agasesa agakola ki uncensored news ate kati nga wetwetaaga so kati mukitegedde bulungi nnyo ekirala bano abantu bano babera ku tips bannamawulire tebaagala kwogera mazima gavumenti emuwaya akazi mugayogera kino najja nakyogera nga talina evidence nayisawo ne propaganda blackmail nga talina evidence naye kati mutegedde nti mulina for the first time okulwanira ensi yammwe by all means kubanga ekiri atabali kyekina nasigadde waka during Amin's regime waliwo media nga nazo zisirise during Obote's regime waliwo media nga nazo zisirise right now media wezirimu sirise atrocities or crimes against humanity zigenda maaso musirise kubanga mwagala sente but make sure nti tozadde toina wa Luganda mukona mikwano agenda kutusibwako buzibu namwe kenyini emigo gye babakubye kansubire nti yabadde wake up call okujjukira kagamba bine bintu badde bakolanga ffe tuza tebiriiwo mujja kitegera awo n'otuvudde kale bannamawulire mbagaliza documentary ennungi mujja kiwulira ate gakyali mabaga awo tuvuddewo bwe tumala okuvaawo awo tugenze mu kalulu kekamba saagala kwogerako nnyo wawula nina key points zenjagala mutegeere mu kalulu kekawempe first and foremost abasajja ba NRM babeera bita nnyo oba bakaawu nnyo ekigambo bita kitegeeza bukaawu ekigambo bita kitegeeza bukaawu basajja ba NRM babeera bakaawu nnyo
singa obakolako attack bo basubira balina immune to questions bo basubira nti bali immune oba balina order okola blackmail propaganda against Nuupu ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abalala naye ffe bwe tuvaayo okuba challenginga okubabuuza ate balowooza tuvuma oba tuwemula no si kye tukola akaluke kampe nga katandika ebigambo bingi byayogeddwa Nuupu ya printing obulu minister gundi yabulina era tubukutte biki ekyo nabagamba ebeera mboozi enfumbe ng'ekulaga ekifaananyi kye bafumba bakukuba ekiboozibozi wano mu kutandika kikuvuge bagenda otuuka lwe bakwagalira ng'ekiboozibozi kino kyatuuseewo dda nga bakimanyi bulungi kati bannange basebo nyabanya basebo ntutta obuvunaanyizibwa olwaleero nembuuza bekikwatako ku kitebe kyaffe ekya National Platform n'abakulembeze bonna bantegeezezza bulungi ntegeeze eggwanga ne bannayuganda mwenna nti omwami gwe mwalabye ng'ali ne Balamu Rugahare ng'agamba nti amukutte abadde abala obululu abadde agaba obululu nti si muwagizi wa National Platform si mukulembeze era tannabeerako ku ttiimu ya kanso Nalukola eyaweereddwa endaga muntu oba endaga mulimu kola olunaku ogwadde gulina okukolebwa ogw'ebyokulonda teyabaddeko ku bakozi bonna Balamu ne banne baafubye okulanga baleeta abantu bagenda obbazanyira omuzannyo gwe badde bajja boogera ku TV nti tubba obululu Balamu Rugahare, whenever you are, I'm here to inform the public that you and the Madam Namatimbo Prime Minister Musafiri Namayanja, the public need to know that NRM government, the National Advance Movement, they are good at blackmail and propaganda. They are good at preparing Ugandans on what they are going to do against their opponents. During some sessions on live stream medias, on mainstream media, especially on TVs, which are managed and governed by the state, Balamu Rugahare and Prime Minister Namatimbo Nabanja Musafiri, you were caught ready-handed insinuating that Nuupu had already printed some ballot papers, and you implemented our leaders that some of them, they have already distributed ballot papers in Kawempe North by-elections. You, Namatimbo, Musafiri, Nabanja, and Balamu Rugahare, in preparation as well, you stayed your own state agents to act on ground that they were caught in the act of ballot stuffing in Kawempe North by-elections. But lucky enough, I have contacted the entire leadership from National Platform, including the team which led all the polling agents who were there on behalf of Honorable Nalukola. They have confirmed that the man who was caught with certain papers during the elections of Kawempe by-elections is not known by National Platform. So those people, they are working with Balamu to complete their set of propaganda which they set against National Platform before or previously, before the elections. So this is the video which they get the video. Omukonge 18 bulinono omwami lwakyabera nabo obwedda tubagamba batubanga temuwulira naye tewali asobola kalondesera nedda ssebo obukana akantu omuntu agenda wali bamusaba kano kokka ne bacekinga ku register n'alonda obwedda atambula okuva ku buli police station nengamba wayi and we have been telling you nemugamba nti gwe obwaki olesa omusajja ngambira wa police ajja wano naye bino bintu naye wangambe kula saatu yes I don't need this alright tugenze mu forensics amugambye oli munamugambye nti omwami ono badde bamula ku polling station ng'atambula. So gentleman yabadde mu suuti bw'oba walabye omwami ono ng'atambula ku polling station ng'ate kwabaddeko amagye poliisi n'ejjaati lwaki tewamukutte ku polling station yasoose ekyo ekibuuzo ekisooka n'oteekawo akatonyeze bwamwamule ku polling station ezisooka nga mwadde ne security kwaddeko mamba mwadde ne mize mwadde na buli kimu munamuli wa CBS eri mwaddereko ne mwakubye miza yo kati
Mnaso okuseka. Baada ko nebizuka kati. Mwana bana muli Uganda muli bafunyo. Mbosimba amukubye ekizuka no tugende baaso. Kati omwami ono wesuti agambye balamu mbu twamule ku polling station izo nezisooka gwe sebo kozesa omutwe gongo nnyonnyola abantu. Nolaba omuntu ng'atambuza obululu ku polling station ng'abaffe bennyini abadde bakuma oba abakutte ne mutamukwata. Kati njagala nzireyo mu katambi kano kennyini owulire eggayi yennyini ng'agamba balamu waŋŋambyeko ntuleko wansi ate gw'oyagala okukwata omugamba atuleko wansi n'atula wansi mutuyite basiru kankaddemu wano. Ulira bulungi nnyo. Obukonge 18 buli nano omwami bakyabera nabo. Obwedda tubagamba batubba nga temuwulira. Naye tewali asobola kalondesera asika. Nedda sebo obukana kantu omuntu agenda wali. Omuntu agenda wali bamusaba kano kokka ne bachekinga ku register n'alonda. Obwedda atambula okuva ku police station. Nengamba wali. And we have been telling you. Mugamba nti gwe obwaki oleso omusajja. Ngambira wa police ajja wano. Naye wangambye kula saatu. Yes. Ne bwangambye tula saatudde awo abadde atudde oba yamugambiddeko walla teekawo question mark. Ne bwangambye saatudde kati mu mateeka agafuga okulonda poliisi yeyina okubeera okukuma obululu era ene suspect poliisi yaddembe omukwata n'emutwalirawo. Tosobola kuyimirira omuntu gano mukutte n'obukonge nga you suspect him okuba nti agenda kubba obululu. Ne munyumya n'atokana kugati wangambye konti ntuule amumulabyeko ng'atudde yamusanze ojo yamugambye atuule question mark. Yamusanze ojo yamugambye atuule before eno video nga tennajja. Tuli mu forensics. Omanyi bano abasajja beefuula bagezi ennyo kumbe basiru bazibu. Njagala kukwatiramu wali wennyini. Kankakudiremu wano. Nekirala ngancha agambye nti bakutte obukonge 18 obukonge 18 so si ballot paper. There is a difference between a ballot paper n'obukonge oba temporary voting cards zebakuwa okiriza okulonda. So there is a difference between a ballot paper and those temporary voting cards. Kati obukonge 18 one abaze kambo 235 omuntu wakuwa bukade bukiriza okulonda one kubeerako ekifaananyi ky'omuntu kubeerako erinnya kubeerako ne polling station. Mukulu balamu bw'oba adoyala kakasa ggwanga nti wakutte omubbi w'obulu wandibadde okwata kakaadi kamu n'ogamba nti kano kakaadi nannyiniko ekifaananyi kyekino kamu amannya ge ye gundi nti ye alonda ku polling station gundi. You couldn't even read any information on those ballot voting cards. Tewasobodde. Kitegeeza nti that is a total nonsense and bullshit. Tewali kintu kyogenda gamba ggwanga. Nkiddamu obukade bubeerako ekifaananyi ky'omulonzi amanya ge polling station walondedde. How are we sure that? Mwagambye badde atambula ku polling station zonna era mwamusanzeeyo. Lwaki temwasobodde kujja obukongo n'osoma bannyini bwo era abanyini babadde bagenda okulonda bwe bali waki temwabakutte? Mukamu 2 3 4 5 6 18 kubeerako ekifaananyi ky'omuntu kubeerako amannya ge kubeerako national identification number ebeerako. Kati bino byonna temwasobodde biraga ggwanga ng'okoofamenga nti mwakutte omubbi. Nkiddamu nkoze okunoonyerezebwa era n'entegeezebwa oyo muvubuka tebamumanyiiko era so omu ku badde ba polling agent bannalukoola bantu ba balamu. Kyovula nti yabadde free enough okwe-expressinga himself ne bakama be. Ompulira bulungi nnyo ekyo mukitegedde. Kati awo tuvuddewo naye njagadde kukola clarification. Kandi ekirala tugenda mu kye bayita protest vote. Waliwo kye bayita akasiki k'okulonda. Akalukeeka we basinga obungi temwategedde makulu gaako ng'oggyeko kanso nalukola okuwangula. Kamba nnyonnyola ekifaananyi kye basiigire wano. Kawempe yabadde sigino mu kalulu akabadde kagenda okujja ka 2026.
njagala odde ku buli platform ya NRM blog odde ulibige statement zibayisiza nakugamba omuntu ne batumwagala uliriza nnyo video zaabwe ebigambo byogera biri well coordinated statement zaabwe zitya ekisokera danga sinakola analysis one bano okuwa muwala wa nyenje oyina baga mwana aliko ebibuuzo siwa gundi siwa kigo mwana wa nyenje aliko ebibuuzo badde baagala kendeeza margin oba defeat kwe kumubbira ekituufu badde bakimenta sobola kuwangula ne badde baagala kendeeza margin oba ekibangirizi ky'okukubwa obunene bw'okukubwa kye badde baagala okukendeeza kwe kubba obulo bwonna bwonna obutuusaawo okubalaga nti NRM yafunye amaanyi mu Kampala n'akalwa akajja 2006 NRM y'amaanyi okusinga national platform oba opposition kyekyabadde ekinyusa ekyo malina okukasubira nti mukitegedde okulonda kwawedde kansona lukola yawangudde wabula mwabaddemu ebintu byembanyonyodde bulungi bana bodde ku platforms abaga nti aha kati mutegedde wadde mwakalidde ne mutegedde nti NRM y'amaanyi efunye omuzinzi mu Kampala kyekyabadde ekinyusi kati ekyo mba mumaze kitegeera nti babadde bakendeeza defeat kiki ekiddako kyekino babadde baagala akalulu kano bakalangirire nti wa NRM akawangudde bagezesa amaanyi gaabwe ge balinawo ne mu kalulu akajja aka 2026 mu controlling bo kye bagamba nti basuubira violence kwe kudeployinga jati ekula Christopher Damulira n'amagye g'abayaaya kwe kudeployinga police kwe kudeployinga SFC kwe kudeployinga ne military liba deploying emamba liba deploying ennyonyi liba deploying abaladisi ba minister bonna lwaki kugaba minister bonna bola bomuntu go bayita saba minister prime minister kitegeeza ba minister bonna yabakiikiridde bola bagwe tuyita prime minister ng'agenze yabakiikiridde ba minister bonna wabadde ba RDC ba minister ba RDC baani buli kimu kyonna kyabadde soka webuuze lwaki mu bulu bwonna n'akali national tebadeployingangako ba RDC ba minister ba DPC baani bonna ebitongole bya eso fuso puso ne baleta ne helicopter okudeployinga kubanga badde baagala kugezesa maanyi gano but kankusigira kifaananyi bine bigambo byange mbivunanyizibwako 1 bobanga akaluke kawupe twakawangudde mu miggo mu masasi mu kuwamba mu tear gas na buli kimu abana bagamba musanga tojja kalonda then that means we can nkiddamu akaluke kangu twakawangudde mu miggo mu masasi na buli kimu nga ne polling station ezimba asambe sabibiro bikitegeza we can njagala okubaza nnyo bannakabotuzi abaana abobuwala bamaama bulijjo kyekinnuma abaana abobuwala abakazi ekawempe bakoze omulimu ogutakolwangako obwedda bakuba enduulu nga bakambwe nnyo n'okusinga abasajja bamaama ekawempe mwatulaze nti we can nammwe saluti ya muyino akaluke kawempe abakyala mbazzemu saluti ogwokubiri mwebale nnyo mubalire ddala kati ekinyusi kiri luddawa bwe bange kawempe mu constituency badeployinze almost 40% of security arsenal
Siasa niyo mpira ebungereza no. Bwebanga mukaluke kape just a mere constituency, by deploying almost 40% of the national arsenal. Nga Uganda eronda ba MOP ebikumi bitano mu mmeka almost bali mu lukaaga. Can they manage to deploy the whole country the same way they did in Kawempe North? Answer is no, they can't. Kubanga tebalina money power. Both presidential and parliamentary tebalina money power esobola okudeployinga countrywide. It is easy impossible tekisoboka. Kiki tugenda okuzaako? Kyetugenda okuzaako kikino. And I'm assuring you, the indigenous serving UPDF officers 76% bagala change. Evidently, mu barracks basi za UTC jazasimbanga police na amaje galondeddeyo na lokola ya wanguddeyo jamba afande. Evidently, mu barracks eya police na amaje babakungaze balondedde na lukola ya wanguddeyo jamba afande. Police yone ya deploy police yone ya londedde Kanyanya police station yo kubalodde ubalodde bona ba police na lukola ya wanguddeyo jamba afande. Kitegeeza the indigenous serving UPDF officers in all barracks bagala change. Okujjako nga gwe wayonka senga we kundi oba akagera akanaswi ng'obwongo wetaaga kubukuwolako obuzzi oluvannyuma. Mukitegedde bulungi nnyo. Yes, we can. Museveni, we are coming for you. And you can change nothing at this particular moment. Nothing you can change. Nothing you can change at this particular moment. Okuba waake ekifaananyi ekirala. Baatuuse n'okuleeta amagye ga M23 gabayambeko. Abo bonna abasirikale abadde mu kombati za SFC ba M23 abadde bakuba abantu embooko. Mulina kye muteetegereza abamu nakibalaze nti omuvubuka ono Kanale Mugumu wa NBS badde bagenda omukuba embooko. Alina ekigambo kye yayogedde mu Nyarwanda. It was a code and signal of theirs to identify their people. Ekikosa video zino kubalambulula nsonga zino muzitegeere. Njagala owulire code. Njala ka video kennyini. Mukitegedde bulungi. Njagala owulire Kanale Mugume code gye yakozesezza omusajja wa M23 ali mu SFC gye yakumukozesezza n'atamukuba. Pay attention to details. Kankabadde. Kankabaddiremu. Mujiwudde bulungi sigino. Mujiwudde bulungi sigino. 1. Twagezezzaako okufuna bakafulumo kuvunula ennimi. Tukyabafuna batugezeko tuteramu okunoonyereza sigino eno yabadde kuba it was ejjeno sigino eri abantu baabwe. Mukitegedde bulungi nnyo. It was ejjeno sigino eri abantu baabwe. Bwo bakubye media fraternity yonna naye ng'ono tumanyi ono Kanale Mugume muntu waabwe nnyo. Ewabadde nga abafuwo naye badde badda mu Kampala yasookawo ng'alina ne measurements. Apima akola forensics. Ba newcomers ku social media. Oyo guy Kanale Mugume. Buli wabadde wattibwa omuntu mu Uganda nga mu Kampala mu Uganda nga munene. Kanale Mugume ng'ajja n'akola forensics. N'aleeta measurements n'apima n'awa false information. Police egenda okujja nga yalina information.
njagala mwenna abadde bagobera ebintu mwadde assassination zibadde mu Uganda ne badde ngasoka ku crime scene n'atandika okukola measurements police ziyandibadde ekola wandiikawo abaddewo wano mubadde wano emyaka nkwata gwa mukaaga nga ndi mukuleekaana tubapulya ebintu bino abaddewo nga kale mugumu mula ku crime scene zibattidde abantu nga waali muteeku wano nti yes tubadde tukirabanga muwandiike njala abantu 10 muwandiike abantu 10 mungambe tubadde ngo tulaba kanale mugume nga yasoka ku crime scene najja tape measures na measuringa na akola record ezize mukitegedde bulungi baba n'abantu babadde ngawo eyo kanale mugume kati sigino gye yawadde omusirika obono wa M23 oba Ntarahamwe oba waki olwamugambye password code ga yakutte bukwasimba okwe ne balinya boda ne bagenda kino kanjibaddemu kanjibaddemu mulideko olide ojula olida era akasajja kabadde kazenga kagaludde onayisa kodi naleta n'omukono n'akasajja ne kasiba ndowooza amagezi gazze bulungi nyo mutegeere ebintu bino tubagamba mutegedde bulungi nnyo nti amagezi gazze awo tuvuddewo tugenda mpola kati mbadde nkyabagamba ku bintu ebadde mukaluluke kawempe nembanyonyola buli kimu ladies and gentlemen okubalaga nti Museveni ali mu panic wetwogerera Museveni Muhoozi basinkanye Inspector General of Police Abbas Byakagaba nomutegeeza ateekewo okulangirira okwolukale nti baagala okuwandiisa abasirikale abapoliisi omutwalo gumu in this short period of time nkiddamu mwenna abalabe poliisi angeyise mu under Minister of Internal Affairs ng'eraze nti baagala okuwandiika abapoliisi omutwalo gumu. It is the largest number of recruitment in Ugandan history. Lwaki baagala okikola? Bamaze okukola survey eraga nti poliisi countrywide ebitundu 80 ku buli 100 bakuwa Museveni abawungira ziiza ati tebaagala kumanya basula bubi balya bubi emisala girwawo bakolera abantu abasuza nga tebatudde naye nga beekolera bokka tebaagala Museveni kyova olaba nti ba DPC simanyi ba CI bonna basinga obungi bakabano batulugunya ba indigenous police serving officers mu buli barracks ne mu office. Jukida abantu bafuna emisaala ebiri nkiddamu poliisi ya Uganda ba indigenous bakimanyi nti abasajja bafuna emisaala gya mirundi ebiri bakyafuna emisaala mu UPDF bafuna n'emisaala mu poliisi kyokka gwe poliisi mu Uganda nakabala osula mu tenti tona sere somesa mwana ofuna omusaala ogwo gwa poliisi ofuna emitwalo 4 mwezi ona afuna ogwa poliisi kulanka gyali kanza kuwafuna milioni 2 oba 3 nafuna ogwa UPDF anza kuwafuna milioni 3 ze milioni 6 gofuna mitwalo 4 gwero osubide nti apoliisi bagenda kubiragiro byammwe awa mukitegedde bulungi nnyo abasajja abamajja bali mu poliisi bafuna emisaala ebiri bakyafuna ogwa UPDF bafuna n'ogwa poliisi kati kankukolere analysis ku kino ekintu bonna kati bemula abasirikale abali mu jati abo si ba poliisi basirikale ba well trained arm officers aba SFC jati yaddala vakwere yadda muliri ya ghetto structures walo jati biri jati eri origino etasobola kujja kulumba muntu wa bulijjo nga si terrorist ne jati eyadda muliri y'abatujjwe y'ababbi abatta abantu n'abakuba abantu emiggo jati ziri biri jati eyaddala eriwo gye tumanyi erumba abatujju nga tino bana Uganda gyeri ne jati yadda mulira
kati jate yadda mu efuna musalo kuba mu UPDF ne mu police Damolina kenyini is still a serving UPDF officer nenga atakola mu police n'abala bonna bali mu police kati aba police abamula abakulu basinga obungi bonna bana abayita abanyankola abanyarwanda bafuna emisaaleji ogumu gumuli UPDF omula guli mu police kyokka mwana musajja omusoga omuganda omutolo omulugwalo mukalamojja afuna emitwalo ana nazo nezirwayo okujja ne bajjako sako ne bajjako pay as you earn and as you pay as you laugh ogwo teguliyo gwange nkiddamu ekyo kyenjogedde ekisembeyo kyange pay as you laugh ogwo omusolo zengu tadde wako police agenda okumaza musajja tunga akunganyiza emitwalo 28 bakwa 3 ng'emitwalo 10 gigenze basasula ku taxi basasula pay as you earn and as you pay laugh as you pay basasula simanyi bikigula taxi kosako biki sere ne zigenda kyokka bano tebasasula musolo tebasasula kintu kyonna sente zaabwe zijja kalamba ne bazifuna kati gwosuubidde omwana agenda kwagala ddi kati balagidde basi byakagaba mu bwangu alangire nti baagala abasirikale omutwalo gumu abasirikale bano omutwalo gumu bagenda batendeka strictly nga bagenda batendeka nga kubajja mu bwongo babaleete mu kalwa akaddako okuba nakutta n'okuwamba emiggo era ne training sessions about duration tezigenda kuweza mwaka guba training ekabalya obe wala wonna no bagenda kubeera half baked kubanga bagenda beyambisa mu kalukano nga bategedde nti almost 80% ba serving police officers by indigenous they don't support the regime as well UPDF nga ate nyongero bajjukiza 25% of the serving SFC officers nabo tebaagala mu 70 baagala na mutabani we didigi wakitegedde ekintu ekyo kati waliwo factors ezitandise okuva mikono gya Museveni wano sente tazirina abantu bamukooye buli kimu kimudduseeko kati gwabaga tugenda mu kalulu ka protest vote tugamba yes we can as long as we start mobilize encourage people nagamba Museveni one time egenda tuka nga tebakyatya masasi tebakyatya mondo nga people are used to officers bana abantu tubalimu batulimu mikwano gyaffe baganda baffe tubawasiza batyogenda mwekizairo buli kimu bakimanyi bulungi nnyo tebasula ku planet ndala basula naffe we know them and it's very easy for us to profile them as we've been doing and we still continue doing that we can profile each and every police officer arm officer, prison officer, ne minister, n'abana bonna tuba profiling nga tubanyina bulungi nnyo. We can as well do each and everything we should do in our entire spy network. Tukisobola. Just in tetunatuuka we twagala. So kati gomona Uganda ina joli. Yes we can. Ono musajja talina wadde wasobola tukwata utamuwadde. Emundu egenda tuuka nga tekyasina mugaso mu ggwanga nga abantu fiye bawedde mu kizibu kye tulina tutya. Wogenda mulojo jemu empala tagenda kufuka n'osifuna sirimu otya ky'okulwanira eggwanga lyo ofune visa aweerere. Otya ky'okulwanira eggwanga lyo nga school fees balina kusasulira musasuli ne batamukusasulira n'osasulira omwana wa school fees. Otya ki nga bakubindika omusolo omuyitirivu ng'ate wandibadde tosasula musolo ng'otya ki? Otya ki nga batwala ettaka lyo? In fact nema nojja nozimba ennyumba nogizimba nogituukamu nema nejja nesinika ebinnyo nekumenya kubanga kye baagala kuba mekinga nti mubeere mu situation yesaba nakyo musula kitegeera mu bakyali bange mbagamba ensi Uganda nsi yammwe buli sente ezosasula oba oguze mazzi oba oguze ice cream oba oguze enkoko oba osasula omusolo you have to get service delivery by all means mu lusulubye osoma kiyita tax returns. Bokola business or registering a company no grow business no tandika okuwa no ingira business ng'otunda bolambika emisolo
ebintu byonna byotatunze at the end of the year nga wabisasulira omusolo oyita revenue then you ofuna internal auditor mbaziwo bitabo w'omunda nojja n'omugamba nosula container milioni 30 naye ebintu sobola tutungawo milioni 5 kitegeeza ebintu milioni 25 zindi biriridde internal auditor nga awandikira revenue ng'agiga omusajja ono yabwa emisolo fulu naye emisolo gino tasobodde kutunda bintu bino ebintu bisaze ebbeeyi revenue egamba nti okay tugenda kuddiza percentage bwekiti ekyo mu lulimi olwo ekiyitibwa kira tax return at the end of the month at the end of the year kati gwe munansi buli kintu kyonna ky'okwata ssente n'ogijja mu nsawo kuliko omusolo gwo gulina okuzimba amalwaliro okuzimba enguudo okuzimba amasomero okusasula services z'amasannyalaze buli kimu kyonna ekyetaagisa ku gwe ky'olina okufuna kye bayita service return oba tofunye service return kitegeeza nti you have to demand those services. Lucky enough Museveni is the luckiest leader in the entire world. Why? Because bannayuganda bangu bakufuga lwaki ovanga ku muntu wakeera ku macha kitawe ne nyina namusomesa okuva mu nursery namutuusa ku university nga sente zize amuliisa amunywesa amujjanjaba amusomeseza n'amaliriza nga mufulire passport agenze kuba kiba n'amunonyeza n'omulimu ovanga ku munnayuganda atasaba na looni emmotoka agigula mu full payment ettaka ligula mu full payment ennyumba agizimbe mu full payment emmere agirya kashi engoye azigula kashi buli kimu ng'akigula mu kashi ovanga ku munnayuganda ne wagwawo ekizibu mu ggwanga nga mu myaka gya covid giri ebiri gyange sibala nti njirina nagibeera najo ne beeriisa ne beenywesa ne bejjanjaba nga tewali kye basabye gavumenti ompulira bulungi nnyo ova ku munnayuganda nti Museveni afuze bannayuganda abatalina bwongo sigenda bayita basiru nti obutamanya bulumu okuze nti gavumenti z'abazungu bannansi bazisaba service delivery according to their taxpayer according to the money they pay in taxes ovanga ku muntu nga gavumenti ekuwa security nga weekuumewo ovanga ku muntu munnayuganda ng'asobola okukola buli ekisoboka okubeerawo n'ava ewaabwe nateete nga talina dduuka talina woofiisi talina mulimu ayambadde engatto ze ayambadde empale ye ayambadde essaati ye n'akuba ekikalu ng'empeke za mpikulokusi n'akwata akasimu ke kakatooki n'ayingira ekibuga nga gy'agenda okuyingira talinayo wagenda kujja ssente naye ng'omusajja n'omukazi olw'eggulu alina okudda n'emmere ey'okuliisa abaana alina okudda n'essente ez'okusomesa abaana ne mukama n'amuwa omukisa n'afuna omutwalo ladde waka abaana ne balya nga ne landiroodi amulinze n'atula n'alimba landiroodi nakkiriza n'amuleka omwezi ne gugwako ogwokubya ogw'omukaaga bw'alimira musajja ate ne bagoba nga talina gavumenti gyagenda kukubira kasimu nti bangobye mu nnyumba banne basooka mumpeyo sede mumpangisiza ennyumba egulayo it is impossible munnansi the moment aluuzinga omulimu nga tasobola kukola gavumenti intervene bamusasulira lenti bamuwa upkeep abaana abawa upkeep bwaddamu n'akola gavumenti naliko mukamangeza ssente zaayo ebintu gavumenti gyemirimu naye Uganda buli muntu n'atandikawo ng'omuntu neyebeezawo mpaka lwe bakuziika gwe omunnayuganda omuzanyisa. These are heroes. Era omuntu abadde mu diaspora for 5 to 10 years bw'akoma mu Uganda tasobola kumala mu Uganda myezi mukaaga. These people are heroes. How do they live in this country? Gova mu America n'omutwalo gwa $, n'oyingira e Uganda n'ozimba emyezi egi nga tokula bana bacca bebeerawo batya. Gwe toddanga n'ebuuza lwaki be muyita abasama bajja n'essere ne zigomba nga ne zigenda. Nenga gwe gwasanzeewo tamanyi obaddewo otya abali bava Saudi Arabia nga alinamu $10,000 eza $13 najja n'ajoga wiikyaki n'agamba nanga ate baba nyala kudde Saudi Arabia eno kitokota kubanga economy temugimanyidde obadde mu good life Uganda kitokota naye bakyali bagibeeramu ne bakulaga nti mwe bajoga ate obulamu bubeera bulungi nnyo kati mutye munna Uganda ali mu gavumenti ali mu Uganda hero bino betugezaako bagamba nti buli kimu kisobola okubanga wonna Uganda nti wofuna ekizibu gavumenti erina okuyimirirawo omwana bwalwa gavumenti erina omujjanjaba bwalwa gavumenti erina okujjanjaba ofuna obuzibu gavumenti erina okuyimirirawo ngera kubuuza lwaki bwofuna ekizibu oyita gavumenti kito oyita nnyoko
baba kugoba kutaka lwaki toyita nnyo kuba kita lwaki oyita government. That means you know that each and every responsibility concerned about the citizen, it's the government. Nete musobola kutegera nti government eriwo nfu si abannayuganda tasobola bakolerera ne mwebuzanga bafuka banaaba. Nkubuuza lwaki bwofuna ekizibu ga government etuyambe. Government nnyoko. Government ekolebwa abantu ku lw'abantu eri abantu. Kwe kunyonyola kwa government kitegeeza nti bwofuna ekizibu government erina okubeererawo ne government ekubeererawo kubanga obuvunaanyizibwa omwagaano gibukwasa n'okulonda abantu abalina okubeera mu ofiisi abategeera. Nenga buvunaanyizibwa bwayo ezo sente zibabba billions. President bwayimirira Kazindala okwogera n'akunyonyola nti sente zibabba mwaka zisobola okukola enguudo mu Kampala ne Wakiso buli wamu n'obuguudo bukyama mu apartment za mungaliyo chorus noga alimba. It is factual and that's the truth. The money is there. Lwaki ensibiri eziri buuza haamu sente ezizimba mwolo yazijjawa ezizimba gali amaka gatunanga omusere yazijja sente zamuze mu omusolo zilozi zimazimbiza akankwasa simanyi zaani ebyo bintu bazimbye ennyumba eziye ekyanja simanyi apartment ruda entebe ezo nasere za mwa musolo zezino kole bintu ebyo naye basajja bazibba nosanga omusajja avuga emmotoka ya bukadde bina nomboza we okola ruda nga tasobola kunnyonnyola akola ruda nenga ali mu Uganda bino bitono bagina mu bitegeere muganda wa gwali e Kampala ngolooza nti bwoyina okuba si bwolina okuba bwolwala nga tolina sere gavumenti erina okujjanja by force bw'oba tolina kyakulyanga nnyoko tasobodde kuwa mmere gavumenti erina okuba nga ekulabirira ompulya bulungi nnyo gavumenti ibanga tolina sere za bupangisa gavumenti esobola okufuna sere bupangisa zino ensi ezaakola kyova olaba nabagamba nti basajja mmwe ne bakazi mu Bannayuganda muli ba hero because you can stay in life without accountability. Ugandans, you are hero because you are led by a fool and you are self. You don't know exactly what is your responsibility in that country. Omukulembeze yenna abeera exemplary eri abantu be because he cares. Omukulembeze atali exemplary nga tafayo ku bantu be, that is Joseph Tibahabaro Tabasiro mutabani wa Kale. He doesn't care. Either you die, that is it. Omuzungu okufiirwa omuntu omu, that is a total loss kubanga oyo abeera mpaji ya musolo. Yensonga lwaki bakwata America omu, America neeteesa ebbanga lyonna neemala neemufuna neemuzaayo. America bali bukadde bigenda mu bisatu. Naye America omu gye bamukwate bwe bati America ga no, we have to negotiate for that American citizen. Gwe Uganda bakusala mu biwowolo. Museveni agate bitukwatako. Si ffe tobagaba bafune visa bagombo. Kubanga he doesn't care. Muganda wange. Kati bwe buvunaanyizibwa bwammwe era ensonga lwaki ffe tulwana gavumenti ererere president wa Republic Kyagulanyi Ssentebe atule mu ntebe talina bingi. Kyagulanyi buli kimu akirina. Wano wetuli wano wendi wano. Wekubisa buwala gye n'ogwa ku kolansi eddakiika 2 ambulance zijjanga 10. Wekubisa weesula bwesuzimu oba omusana kuidi ne weesuula oba ne bakola ng'oliwulira ku ambulance mu ddakiika 2 ekitone nnyinza okutwala eddakiika 5 ambulance nga 10 nga zizze omuliro ne gukwatewo ne baleeta fire brigade ambulance ne baleeta embwa ne baleeta buli kimu kubanga ssente ez'omusolo weeziri zikola buli kimu. Ne Uganda ekizimbe ne kijja wali ku Haji Rashid Kamisi Road nga fire brigade eri wali ku ssaawa ya Queen. Okuva ku ssaawa ya Queen okutuuka ku Haji Kamisi Road bwaliwo ekinene ennyo waliwo kilometers 2 n'ekitundu oba 3. No, ziriwo kilometers Clock Tower, Nachivo Music, Nachivo Stadium, Old Kampala Haji Kamisi Road, Kyaggwe Road Primary School, oba Mukwana Arcade behind Kiseka Market, like a Morocco to distance, approximately 2.5 kilometers, over 2 kilometers. Kilometers is big. Ekizimbe ne kiggwaawo.
ali mu Kampala omanyi ekibangize ekiri okuva ku Clock Tower wali ku Saya Queen okutuuka kwa Kamiso bakoli Kampala 0 kilometers emeka entuufu mumbulire wandikano brother totya okuva ku Clock Tower okutuuka ali ku Haji Kamiso Road ku Kampala wali 0 kilometers emeka 0 kilometers emeka mwenako muli mu Kampala Ismail agambe 1 kilometers Raymond Lake 3 kilometers Just Martin Road 1 kilometer no katugambe 1.5 kilometer kilometer nemone ekitundu nendowooza okuva ku Clock Tower tubale bbiri okusinzira bwe mmanyawo we nakulira manyiwo kubanga ogivuga okuva ku Pitaala ojje ku Biwologoma oyingire wano ku Nakivubo News then ojje ku kisawe kya Ham ate either olege bulezi wa Kiseka wali oba oyite wano ku Njovu wano ku Namirembe Road owete ku muzikiti gw'abasiraamu awo otandike either deno wansi oba olega ku Kampala kale kilometers 2 yes okusinzira ku mapu nga bwe ngina muntu kilometers 2 fawe twakule wona tumanyi obulungi kilometers 2 yes ndi mutuufu 2.5 it depends on the location ekizimbe wekiri ekyeyongedde mune tubale kilometers 2 nje kusinzira ku mutwe gwange wano ku Biwologoma ali bwe mmanyi wonda twakule twazanyirangawo bambala okuva ku Biwologoma ojje wano ku Nakivubo News otandika olugero kisaawe oyite ku kisaawe owete ku park empya olege otukwano ku junction olugenda Kafumbi Mukasa then olina Mirembe Road okole ku junction edomo park ate empya wano waliwo enguudo 2 waliwo kakavu nololekereri waggulu ku radio ya Babu Metro lusha agendere ku luguka wano agende wano ku gundi oguke ku mukwana akerere ku Kiseka market then botuka waliwo kakavu wali akakutwale ku gundi ku akutwala kwaga kani okivyo ogende wansi eri mu Kalitunsi then kilometers 2 nga ekizimbe nekijja nekigwawo nga tefate fire brigade etuusaawo nenga kodi Kampala wandibadde waliwo fire brigade department kodi Kampala wandibadde waliwo fire brigade department kubanga kodi Kampala yetwala Nansana netwala negatta wona kodi Kampala police station wandibadde waliwo fire brigade ngesavinga wona na Makerere ruddawa na ye nyumba wenje Makerere they have to call Clock Tower. In fact I'm not mistaken kuno kulika ba police CPS eriko fire brigade kuba kati fetu chimanyi fire brigade is under police. One fire brigade is an independent body. One fire brigade it's an independent body tegwa mu police. Wabula baina semo communication tibo kuba simu police neji receiving nga batu transferring ku fire brigade nga zikolera. Nekati CPS yenyini the main police central police station mu Kampala teriko fire brigade department if I'm not mistaken kweriko mumpandikire ko wano bagweri navayo nga teriko kujja bagitaddewo leero mumpandikire wano ku CPS Kampala wakati kuliko fire brigade oba ku Jinja Road police station kuliko fire brigade Rita ara tiagambi teriwo kati kitegeeza nena tete siloza kuliko fire brigade department teriko tuwali wadde kimotoka katachira muli mu ggwanga mutudde ovanga mu ggwanga capital city nga Suwagiraini abasazi b'ebyayo ekiro n'emisera nga maze okukuta Rolex Suwagiraini tesukka 3.5 kilometers mu Kampala capital city which country is that for almost miaka tugenda miaka 5 nga miaka 5 nga twefuze Kampala capital city Kampala Suwagiraini eri active tesukka kilometers kale katugambe 5 Musai gwa enali mwandibadde ogamba ki comrade wandibadde ogamba nti dawiri ni bana abana nzina imbimanyi wati biliwo okujja nga bagitaddewo olwaliro kubanga each and every central police station wandibadde waliwo fire department ate ngeri independent
teri under police, just police bayambako buyambi okuliyetinga amakubo ne security. Fire department ebera independent body nenge eri connected mu security organs nga mwiri. Okitegera kati bitu bagamba kati obudde bugenze ngenda kozesa dakika 10 mpisewo baka buno mubuulire bulungi nnyo. Mukama nyamba atusobo obaka buno abantu babuulire bulungi nnyo. Ebintu bingi ebiri mu Uganda nga alina connection oba ali mu government asobola okukola omusango n'atavunaanibwa. Ekisinga okunnuma nti mu Uganda mulimu abali waggulu w'amateeka. Era enjogera egamba nti amateeka gakwata banafu etuukirira bulungi nnyo mu Uganda ow'amaanyi amateeka tegamukwata. Lwaki? Nalabyeko mu mpapula z'amawulire nga Yoseri agamba nti bagenda kusasulira abaana abayokebwa ekicwamba. Naye obusasulira abaana abayokebwa ekicwamba, abaana ba Jimmy Sekasi Institute of Catering bo balisasulwa ddi ng'ate gwe kennyini gwa bookya n'abali ekicwamba gwa bookya. Emyaka emeka bukyanga abaana b'ekicwamba n'aba Jimmy Sekasi Institute of Catering abattibwa katolere musubira mugenda basasula. Era njala kubuuza mukyala Namatimbo Musafiri Nabbanja n'osituka ogenda onoonye mama wa ssente, ogenda onoonye maama wa eyaliko driver wa president kwe battira mu Arua nti ogenda omuzimbira ennyumba. Emyaka emeka egyo. Where were you at that time? So during the campaign time that Museveni government sends its official to investigate and to look for the people who might come out to expose them, that they have failed to commit themselves on each and everything they've done against Ugandans. So njagala wano musoke mumpulye bulungi nnyo. Abaana bangi bafiira mu masomero amanene mu Uganda, abazadde ne batafuna bwenkanya. Story badde running ku social media ne ku mainstream media somehow somewhere eya somero lya Seta High erya mukulu Muyingo. Nabadde njebalamira sigenda jjogerako nnyo wabula njagala bawe ekifaananyi ekigenda okujja omanyize bampita Mugema. 1. Mugenda kulaba ba NRM propagandalists nga batandise okudefendinga Muyingo n'amasomero ge. Nga bagenda kikola nga bakola investigative journalism. Kuno kuliko Dean Robo wa Sava, kuliko Kwezi, kuliko ekyo kisajja ekyeyita ekirangira kye eyeyita omwogezi w'Obwakabaka bwa baki bw'abaana b'e Masaka abaki bana baki omusajja mumanyi ono musajja abalumba ennyo president. Kugenda kubeerako Kwezi, kugenda kubeerako Dean Robo wa Sava, kugenda kubeerako n'oyo omusajja omulala bamuyitaani, oyo omusajja mweru amanya gagenzi. Balina bu group we batuula okukola kye batuyita investigative journal Ndawula, Stanley Ndawula. Bannayuganda mwenna kironjagadde nze ndi Mugema. Mugenda kulaba Stanley Ndawula, Dean Robo wa Sava ne Kwezi ne ba YouTubers nga batandise okukola kye tuyita investigative journalism ku somero abamasomero ga Muyingo ku nfa y'omwana oyo n'abaana abadde bafiirayo abalala. Kati bagenda kusiiga ekifaananyi
nga bakozesa reverse psychology mumpulire bulungi nnyo bagenda kusiga ekifaananyi nga bakozesa reverse psychology mu investigative journalism abagwasoma nga bakusigira ekifaananyi ku byonna ebyaliwo nga bajjamu muyingo n'administration y'essomero bino mujja bijjayo milioni 10 plus zamaze dde okusaasaanyizibwa mu YouTubers mainstream media nawe bebagambe bayita ba investigative journalism kigenda kujja very soon sente zasasuddwa to cover up the atrocities ezibadde zikolebwa mu masomero amanene meeting in Rarizi today nejjo zabadde milioni 10 zasaasaanyiziddwa bagenda kukola bistory nga beefula nti banoonyereza nga bebadde babikola naye nga omupiira bagukuba bagujjamu minisita n'essomero lye somehow basobola omukondeeminga ne bateekawo ki question mark ekikudiverting okujja ku main issue kati abazadde b'abaana mwenna basomera mu masomero amanene mu Uganda mubeere very careful. One waliwo ekintu ekitagatta nakino njagala nkigambe ojja kirabako mu maaso go amasomero gonna ge muyita amanene ne bannannyini go si balogo balwadde basinza amasitaani basaddaaka abaana b'abantu at their disposal kubanga abaana abalina in those dormitories in school it is very easy to identify ebintu bibasabye abaana n'asonga nti omwana wuuyo omuzadde omwana ekintu nekimunywa nga tomanyi kubanga ye alina abaana nga bonobera nente mu farm it is very easy to naga nti mwana gundi kimumunywe kubanga si babe amasomero ago ge muyita amanene abaana b'abantu bafiiramu enfa bamukira ku mulwinga yafudde nekiyitaawo kubanga bano balina ebintu bye bakozesa okufuna ensimbi ebibasaddaakira abaana bammwe nga mwe temumanyi ekyo mwegendereze nnyo abasajja abo balogo nkiddamu bananyini masomero amanene mu Uganda mostly mu Buganda balogo bawaayo abaana bammwe ne babasaddaaka nga mmwe temumanyi nga bajjuliriza bye baasaba obugagga n'obukuumi okuuma emmaali yaabwe ensonga lwaki abaana bammwe bafa naye njagadde okugema ekintu bwe mulabako ebiboozibozi ku social media ne ku mainstream media nga bagaba investigative journalism tutudde wano okunoonyereza ku baana abaana yafudde ekindi ebintu bintu twagala binoonyerezaako mu butuufu baabyo manyi abantu bajja ku social media boogera nga bakile balina evidence kati ffe nga basoma bawulire n'okunoonyereza tutuuse mukulu muyingo bagamba ABCD sibimanyi ng'awandiika wansi naye lucky enough nze sitta kibe nga sina kikenenya ndusu temunalabako kifaananyi kyonna kiraga mwana oyo nga yeetuze nze kifaananyi ngenda kifuna very soon ngenda kifuna nga domitro teyabadde muwadde omwana n'omwe kwekanga teyabadde muwadde n'omwana n'omwe kula fridge ngenda okufuna sigenda genda deep into that story kubanga nze nabagamba sigenda mu personal stories ezange ziri strictly ku politics naye njagadde obategeeza nti bano ba propagandalist kati bali mu Uganda to protect the regime and its agent against the indigenous Ugandans or innocent Ugandans sikkiriziganya nabo single-handedly can handle them nkiddamu ba regime apologies nga batulumba ne mu politics sigenda bakkiriza kuyassereza mu wa musolo ate ba protecting ebikolwa ku bannayuganda batasobola kweyogerera ekyo ndi against nakyo yeso ngolaki nsobodde obba mbawadde message eno mubeere careful bigenda kujja omanye ebyange mbyogera kate ng'omusiza akula esiyani mugenda biraba mujjagala ombuye mulogo siri mulogo milioni 10 zaayise ndawula Stanley yazifunyeeko Dilwa Sava yazifunyeeko Kwezi yazifunye ne ba YouTube bazifunye mugenda kutandika okuli emboozibozi nga bajjamu bagenda bakuba psychology awo gomutategeera naye nze nja kuba mbigoberera wadde sijja dduwa makulu nebwe naafuna footage yenna nga nfunye n'obudde obutali bwakacyankano nja banyunya abo bonna gurupu njeesobolera temutegana bonna gurupu njeesobolera yonna gurupu njeeso kubanga nze mbulamu bwange
njagala nnyo amazima. Njagala nnyo amazima. So, video era Rock5 ndowooza bwekitaba kikulu nnyo. Nyinza ogifundikira n'obubaka obwo. Ne mukitegeere bulungi mu abazadde abatwala mu masomero ago ag'abasajja abagagga basaddaaka abaana bammwe. Lwaki basaddaaka? Amasomero ago gayimirizaawo bagasaliramu ebintu bingi nnyo. N'okuyimiriza obugagga babusalira abantu bangi nnyo. Yensonga kinaga nti abagagga basinga obungi bagobere bayina bimawobe mu maka gaabwe. Nga mawobe oyo amutwala ng'ekyatika. Bw'omukwatirako muva obubi naye. Kati be bagagga bali mu Kampala n'abali mu Uganda. So njala bagamba mubeere beegendereza nnyo gye mutwala abaana mu masomero ago. Abasajja bakola dde ebintu byabwe nga balinga balina faamu mwati mwaba wenteza mweza abaana. Mubatwali bajja basaddaako omukuumu. Mutandise bulungi nnyo. So nze ogwange ngukoze byonna mbibagambye naye nze ndiwo okulwa mu Uganda siriwo okulwa nti omutwe gwange tegupangisibwa. Omutwe gwange tegupangisibwa ate gukontrolingibwa. No. Manya dde lwenjogera byenjogera mbivunanyizibwako awulidde nga bikunyiiziza oli waddembe okunyiika omutwe mu ngatto yo oba ogenda ku munyanya ne weetuga nga nina bugisimufungize. Nkiddamu gwali eyo. Omutwe gwange tegukontrolingibwa tegupangisibwa. Alright. Nga nsembyayo njala tumirako mukadde wange. Mama Kevin Wonawoli. Webale kwagala nsiyo na kwagala nkyuka na kwagala presidenti. Njala kusaasira obulwadde bukuluma obusuuke bulungi nnyo. Osobola obuyitamu Wonawoli eswizi. Mukama akunkumire baganda ba Kevin Mondabire ne Kazende Boy Mondabire. Kankusabire osobola okusuka obulwadde bwa Kevin. Mukama akukuume era kunkumire. Muganda wange William nkulamusiza nnyo wava munno. Comrade Paulo Yusufa Wonawoli manyi nti watambulira Mukama akukingirize na jobolaze. N'abalabo n'aba comrade abakyawumudde mbalamusizaako nnyina mbaagala nnyo mwenna. Bano batumiddeko olw'ensonga nti abamu bafuna ebizibu ebijjawulo ne batambulamu ne batulekera sitogo tugitambuza then badda ne batukola ki ne batujoyininga. So mwenna batumiddeko naye nga atumiddeko special kuba bagenze mu safari zaabwe buli muntu musabira. So Mukama bakumira takumira mpeera mbaagala nnyo mwenna mweraba.